Murijoni yezo. Ngapo ula mwa M7 yoli akuba campaign wamulaba. Nga wabayo ba LC chairman, bara DC be, ba piso, ba giso, na abalala. Na itayo na abantu babatone bamanyiti bawagira NRM. Na basatu ne bajja bo. Ne bari presenting na jana yogera nabo na abaga mutwala information mu bantu. Kati kigendo kuba murijoni zino zonna. Era ogenda okulaba beneficiaries bagenda kuba abaludde olu. Oluli mu system nga bwetambula. So, olw'embeera eno, tulowooza bannaffe bakoze nnyo era bafube nnyo okulaba nga banyigiriza eggwanga, nga bateekawo olukwesikwesi olw'okusigala nga babba ssente z'omuyi w'omusolo, nga bazikozesa mu bintu ebitalina makulu wabula bo okwekkusa. Buli wali avenue gye basobola okutwaliramu ssente z'omuyi w'omusolo nga balaga nti bazitambuzza mu makubo amatuufu. Bakyayongera okugikozesa basobole okulanga bakisaawo ebyabwe. Abagamba nti Bobi Wine teyasomye yaguze degree ku street era batwala misango mu kkooti. Let's just be logical. Is there anyone alina business worth a university level asobola okurisikinga venture yeyo in awarding fake papers olw'omuntu omu ng'ate opposition ku government kati ng'okimanyi bulungi nti after awarding that person there will be questions asked. Can someone venture in such a business nga ayagala agisuule nga certificate yo esobola okuggibwako Ministry of Education oba National Council of Education n'ekuggyako accreditation zizo zonna ezo a university galewo ng'otunda empapula. Can you risk it on Bobi Wine, omuntu gw'omanyi nti buli omu agenda questioninga gwe magezi ky'olaba kiba kisoboka? Mu bintu byonna byogedde ky'osembezaayo ekyokugamba moreover Bobi Wine an opposition leader government gwetunuulidde nga talina kalungi kemwagaliza. Can you risk your business worth a university to award a fake paper to such a person? Nze ndowooza Cavendish ya taking even risk okumukkiriza n'okumalirawo okumukkiriza okujja okusomerawo kubanga bwe yaapulayingira okutandika okusomera ku Cavendish already yali amaze okutaninga into a politician ow'amaanyi era ng'avuganya ku ntebe ey'amaanyi y'eggwanga. Kyendowooza baakitwala ne baguuma buli mbeera yonna ne basirika nonono amawulire gabaddewo mu lujjudde era ng'abantu bonna bakimanyi asomera ku Cavendish tekibadde kyakyama. So nze kyenkugabe bateekinga risk naye ne bamanya nti by the time bamanaamugirako emikono ajja kuba ali worth okubanga diguri ye eyogerwako ng'agifunye mu butuufu kubanga baamanya emiwaatwa byonna n'ebizibu bano abali agene simu be basobola okuyitamu okubapiininga okusuula bizinensi yaabwe era ky'ova olaba akugamba he had to graduate last year which he never did era bo bennyini kiva kubasomesa ne university bagala kakasa twagala tukuwe diguri nga tukakasa diguri obadde waatho okugifuna. Kati gavumenti akakodyo nayo kefuatandise kekano k'obadde oyogerako nti buli wanaabaawo abantu abagezaako okulaga obutali bumativu nga bano banabo bavaayo bagamba nedda bino bakola si bituufu bano beerimbika ensonga zaabwe endala nnyo size eziri zibaclaiming eziriwo era mu katambi kano omukyala ono alabikibwa kubanga baamubuuziza tunnyonnyole ku nsonga ya kireewo ey'okuba nti yasibiddwa oba yakwatibbwa oba yabudde abducted. N'agamba no abo bewamba and most of them abali wano bewamba nga banoonya political asylum. Lwaki? Kubanga abamu babagulirira ate kubanga abamu balina obukyayi bafuba okunoonya gwe bakisaako.
nebagulaba tichagulanyi muzukuru wa Kaira muzukuru wa Nabembezi muzukuru wa Kamala byonna njate ye mulabe chana kunyo na ija mkisa mnene jatenze najja nga ejukaji so baseba nebanyabo njagalo basaba tebabateka mwaku kazanyo bakadde baffe mukadde waffe Beni Kiwanuka yasasula omuwendo gwa amaanyi agusasula nabulamu bwe. Our generation must go past Beni Kiwanuka. I've said it and I'm saying it again that I am proud to be a Muganda. I love Buganda, but my mission right now is Uganda. My mission right now is the entire nation. Uganda bweterera ne Buganda ejja kubeeteredde. This fight is a fight for the Lukbaras, it's a fight for the Basoga, it's a fight for the Kabaramajong, it's a fight for the Banyankole, for the Acholi, for all Ugandans, and we are not going to allow anybody to reduce us to home. Fena fena tukuze tumanyi, Kabaka asinga kwagala Bobi Wine. Mubabanda be. Ero likwe kufuka mubanda wa Kabaka. Era enkuuka zonna ezinze zibayo. Enkuuka neje yasimba yokuyimba. Yayimba ne Kabaka namwenya. Jijukidde. Kati omuntu watu. Lwaki onsomo. Ogambo otya nedda abantu abamu justi babi. Balabika balina busajja. Ati kye nkugambye wali abagala okukulietinga o gap. Eriki yakugambye nti oluwonko wakati wa Fenechi. Nemengo. Olwa interests zaabwe ngabaki oli bamugamba nti obye sente z'abantu ate we byatandika oli bamugamba ngabye sente z'abantu ngagamba nze ni musajja wa Kabaka ovumye Kabaka ovumye nze ni musajja wa Kabaka nze ndi wa kitiibwa ovumye Kabaka mweyateeka teeka omuteeketeeke olira abantu bakola ebintu nga beerimbika mu institution oli nagamba nze nedda bagamba obye sente z'abantu oba ogina kyokoze nze ni musajja mukatuliki Otegeje byava. Byava. Ngabali defense je balina kweke kwa mukongo kwa Kabaka. Olite bamugamba, bamugamba kino chokoze kibi. Focho kujana nyonyona ti banna kino kisachi kola mbubi. Chikoze mu mateka. Chiwe chinebwe chiti twaise teka ne tugamba twegabire sente za bannansi. Ate teka ose chikuba anonye mikono. Ate gwa gamba ati chali mateka tino gamba te musayininga. Nandiroze chandi bade changu nyo musayininge tujje mangu tupulunge. Mujje mutukaka sete kale mwakola chi de mwazifunira mu. So mumbere yo zanero. Nana Hub mouthwash lye dagale tufu yenera kasamu kujanja bendu adeza amanyo. Amanyo ga kuluma bosaye echocha obeji nyogo ga kasanyalala bosenyo bamolu sayisayi obugayiza ludda lumu. Senyesa nana na iwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na abapangisa obukulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 mukaga m oba 0705 9 9 3 tufuna ku WhatsApp plus 9 3 3 8 8 5 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel kwe mukutu kwoli anyongera wongezi kujukiza anti no buli Saturday kumacha tubera ne munna Masaka Faruku Ali nga tukuba tochi mu nsonga mushoya feje bayita between the lines okuba tochi mu nsonga okumanya kiki ekiri awo wakati wa mawulire obo okwinternalizing oba digesting the news story and intentions zizayo benefits n'ebisigadde byonna Faruku Ali aba kuba mu tochi ngojeko okumanya anti parliament egenda kubetambula region pa region kifuna te kifuna Bobi Wine
yatikidwa kati lo ya mulamba yafunye degree siro yafunye degree mulo wanagenda ku LDC jasobola kubanga afuna certificate practicing abere loya tetumanyo ba is going to walk the all way there tulabenga waberawo session je bayinzo gamba ntino musango guno president yenyini ya gulimu ya wolereza abantu nawo tujja kutunulawo abamba wakanya degree amune bagamba yajiguze naye simanyi university esobola kusalawo mu bantu nga Bobi Wine nebanga gwe esobola oguza scrutiny je bamuteekako enene ku buli kintu kya Bobi Wine ebera context ebera context ndi ya kuvuganya so sisubira university kutuuka waawo then waliwo obaka wa Bobi Wine era bwe yali ku NUP ku Monday nga tutandika wiiki eno nga waliwo abatandise okusiga ekifaananyi nti NUP teyagala Buganda oba omukulembeze bwa NUP oba bawagizi baayo abakoze ebintu ebyenjawulo nga bagamba balayinza okuba nga batumiddwa NUP naye nga ffe tugamba nti what is good for the goose is also good for the gander kikye kitegeeza nti ensala y'omusango ogumu ekuwa ensala y'omulala tulabyeko ab'ebibiina ebyenjawulo nga bavaayo bayisa mu Bwakabaka wabula tebakipiininga kudda wa Pulezidenti Museveni naye babeeranga ab'NUP oba bawagizi bambadde akakofiira ka People Power abo oba batumiddwa Bobi Wine nsonga waliwo e Canada ambasada wa Uganda e Canada ambasada akola mu embassy e Canada eyo nalabye omukyala akatambyako Farokali wakampeerezaako Jakampa producer akateekemu awaliwo strategy empya yetusuubira okubanga yazze okusinziira ku sources eziri ebweru eyo ze tugamba NUP oba People Power ebadde ekoze omulimu munene nnyo ogw'okubeera nga eraga ebikolwa ebibi government oba bannansi abatulugunyizibwa wano mu ggwanga era ebigambibwa nti no bye bibaddusa mu ggwanga okugenda eye Bulaaya abavaayo okwekalakaasa strategy yakyuse buli we banaakolanga nabo nga na ab'ekibiina ekyNRM bajja oba kauntalinga ndowooza strategy eyo gye bagenda okubanga bakozesa kati Farukali buuza kubakulaba tulange ba sponsor baffe tutandike olw'obudde bw'enkuba omusana ogulaba engeri gye gwakaamu sawa yonna sawa yonna abatulaba mu nsi yonna tubaaniriza yonna gye musinziira okutulaba n'okutuwuliriza waliwo abatuwuliriza bateko screens ne badda ku mirimo gyabwe batuwuliriza ebigambo bye twogera tubaaniriza olunaku olwa Faruku Ali munnamasaka ge mannyanga bulijjo wendi ne muganda nga zizane tutwongera obatuusaako ensonga ezitambula mu ggwanga Uganda n'ebyo byemusuubira okuba nti mwagala obimanya okubigenda munda njalatumirako abantu batono zanire ng'enkola yange gye nagamba gye natandikawo abantu abatugoberera ennyo bendaba olumu si be bokka babatugoberera ennyo naye buli kaseera nnondalondamu ne ntumirako bannaffe mukyala bamuyita Grace Ddungu omwami bamuyita Robert Jingo n'omwami mulala bamuyita Kalema Hassan mwami bawemu Yahaya tumiddeko nye Ifrahim Mubiru ali awo mu America mwami Yahaya bamu ali Colorado n'abalala Tina naye mutumiddeko nywanyi waffe Tina ali awo Boston ali Boston mu America Christine nawe nkutumiddeko mu America eyo nayo waliyo Vivian Mutonyi namulabye naye atulaba nnyo aba Saudi Arabia Renakees aba Saudi Arabia Sekanja Kekata Jordan Oman Singapore Sweden yangambye waliyo ebigambo byayogedde biyitirivu naye tebikuyigula ebyo tugeze mpola nedda siggwe ayogedde abantu babadde bayogerwa South Africa Canada baganda baffe bakayeje bawangalira eyo ewali ensonga zonna ezitambula esebo ab'e Masaka sisobola mwe yeba enkomekero z'ensonga zonna ab'e Masaka mbatumirako nnyo omwana wammwe mwebale kunjola emirimu nkya gikakkala bywa n'ekyaddoono ne baganda bange tulabenga tufuna eggwanga eryeyagaza buli omu lyalibaddemu nga yeegomba kale Almuntawa Enterprises Uganda Limited ebya real estate byabwe nga bulijjo basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory enamba y'essimu gy'olaba okwo ku fulaya eyo producer gy'ataddewo bakubire omanye ebisingawo otya bw'oyinza ofunamu ettaka osasulako otya poloti efuluma eri mannyago miliyoni 10 kudda waggulu n'amayumba bagalina aba Almuntawa bannaffe abo
ojja kubeera nga obakubirako mu ngeri emu oba endala mu bya real estate. Ate Nana Habo Mouthwash, Nana Habo Mouthwash, sebo omukulu wa Nana yakutumidde yagambye yakulabye nga abantu obawa obujulizi ku Nana. Nana waddala. Nana waddala nnyo era bakugamba bugambi akadagala kano kalaba ojja kafuna mu pharmacy zonna akakipa weka tuwe kafanana okakwatako kalimu laamaze ngumu. Zota sobola kulabisa maaso naye okakwata ko kafeedinga. Obeza ali badenga futures. Futures ezika ezika. Ezikaula kubana abakole byekiya. Awanga bate bakuguza kapa mukutia amanyo ganyenyera ebibuno wosenya bileto omusayi akasumu kama sikalunji ebibuno bikuluma ogamba te wendi ekyo kya te wenkola ki Nana ye musawo iranga wo bulida kalango kakozese bulunji. Iyo kasangibwa maduka gonna supermarkets pharmacy ne clinics nano obujulizi tubuyina twamugulira ko dda abantu nebaterera gwayagala okasindikira omuntu webweru kagule wano ojja kasindika likirizibwa okuyita ku airport omanya abantu abagamba ebintu bya liquid bizibwa okuyisa awo naye Nana yakirizibwa okuyisibwa osobola nokagula nokateka ku bus nokwereza mama wali ekotido aliye kabale aliye mbalala aliye fort enamba yesimu njola abawansaawo jikubeko obengo sobola okubeera nga ddala ofuna Nana ono nga akutuusibwako bulungi nnyo. Haji Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa. Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa akugamba mukubireko mu ngeri emu oba endala gw'alina ebizibu eby'enjawulo abenga asobola okusomera ku dduwa abangi abagenzeeyo bagamba dduwa zikola era waliwo ebizibu ebyetaaga nga byo byetaaga kusaba so munafu oyo mukubireko abenga asobola okuyamba mu ngeri emu endala. Haji Yasin Kizza namba y'essimu. Tutandikire ku ntula za parliament. Ntula za parliament wiiki eno zituta amawulire mangi nnyo era y'ensonga ndoza bannayuganda gye baliko essaawa eno ebakuto mbabiro era nga ababaka abatuula mu northern region yeeyo bavuddeyo ne batabukira omukulu Loopu Joel Ssenyonyi eyabadde nga agambye ababaka aba opposition nti banaye boycott that parliamentary gundi sitting eze za regioni ye ng'asaitinga nti nno bigano malya gansimbi agategekeddwa olukwesi kwesi okuyitamu okubba ssente z'omunnayuganda mu ngeri emu oba endala wabula ate ababaka ne bagamba bannaayo ono tatwagaliza kati simanyi farukaali ogenda tukubira mu tooki mu nsonga eyo eya parliament okubeera nga etambula ebizibu by'abantu tebimanyi egenze bikima ku kyalo tulina ababaka tulina abaala DC tulina government structure nene nnyo okuva ku ground paka wagulu ku president parliament egamba ekigitambuza temanyi bizibu by'abantu simanyi wa parliament kati egenda kolanga LC1 ne tutandikirawo farukaali kakati sagala kusoka kwotinga bigambo biha muntu yenna wabula njagala kuwendowoza ngeri best ku citizen nganze Faruku ali abadde wane gwanga mu bange dene ngagobera ebyobufuzi bwe bizze bitambula ne bannaffe engeri gye babadde bagezaako tuwamu obuweereza parliament etandise leero zanero mwami Museveni atufuze emyaka kati olumusigenda kuwera ana era parliament ebaddewo okuviira ddala ku bakulembeza abazze baba basipiika obamanyi bulungi okuva bali abakadde naye abantu bebategeera ennyo tusobola okutandikira naye tusobola okutandikira ku sekandi tusobola okutandikira ku sekandi emyaka kumi emyaka kumi egy'omukyala litwala Rebecca Kadaga emyaka bwe twavaawo Kadaga ne tuddako omukulu Olanya mwaka gumu ogwo Olanya may he rest in peace kati ne tuddako omukyala Anita Among zanera ebintu by'okuleeta endowooza y'okuba nti parliament etuula mu bitundu eby'enjawulo tesokuseleero yali yateesebwako kodda mu biseera by'omukyala alitwala Kadaga Rebecca era kwe kwava okutandika okuteekawo obukiiko obwola bagamba nti abantu bagenda ne baleeta ebirowoozo by'abantu mu regions ez'enjawulo zanero ebintu byonna bye tulaba n'ebitambula olina okudda ku drawing board n'omanya ekigendererwa kya parliament kye ki era emirimu gy'erina okuwa bannayuganda gy'egiriwa era ababaka babalonda naye bagoberera mitendera ki mu kisooka byonna zanero omubaka wa parliament emirimu gye girambikiddwa bulungi mu constitution kukola amateeka
kulondo ula sente zomu uomu soro. Omuntu kyasobola gamba. Oba kibayita appropriating. Okutema budget. Nebamanya nti sente zino zigenda kuba located mu kino. Zino zigenda mu nguudo. Zino zigenda mu bakyala kwekulaakulanya. Zino za bavubuka. Zino za marwaliro. Ebyo parliament byekola. Era babiteeka ku order. Ebimu babiteeka ku order paper. Ensonga nebajja bazikubaganyako ku ki? Ku free ya parliament. Ekirala. Bova kukola amateeka. Baina n'ensonga endala. Kubanga waliwo ebiseera bibagamba nti buli mukulembeze wa parliament atuweke ensonga eri mu kitundu kye. Baina sente ze babawa okuddayo okukebera entematema ya parliament bwe baagiyisa ku district. Bagende ba supervising overseers mu region. Kati ngojeka ako walo kye bayita matters of national importance. Session yebera mu parliament. N'ogamba forugudo lwaffe. Olutindo lwaffe tugeze nga boola baluli olwekaluma. N'ogamba lwaguddemu. Lunyegenye essaawa yonna. Lukola ki lunyegenya. N'ogamba nze ndi wa Masaka. Katonga yakoze ki? Yabomose. N'ogamba foluguudo lwaffe faabe gomba. Ebigoma byagwamu. Kakati ensonga ezo eziri main z'olabanga z'amaanyi. N'ogamba faabaffe abantu baffe ettaka baali babbyeko era abantu babajje mu kitundu ne babasenza luti. Twafunyeyo outbreak y'ekirwadde kyekirana bakutegeera kitta abantu baffe. N'ogamba ziri ku order paper naye matters of national importance zibeerawo buli week. Emergency ziguddewo. Parliament nga bw'ogamba ebigwa bitalaze. Okitegedde? Kakati ebintu ebyo byonna bwewagira enzige zonna ebyo biki ebyo birabe ebyo. N'ogamba abantu engulu abe Northern Region waliwo abalala ababagoba ku ttaka lyabwe. Ebyo ensonga zonna mu Parliament ziba zifuna omuwatu ogwegwerwako. Naye bwe tuddayo ku nsonga enkulu nga tonnagenda kugamba nti otutte ogenda kunoonya birowoozo mu bantu. Kyekiri kyentera okugamba. Kitegeeza mwami Museveni alinga agamba these MPs tebalina mugaso. Tuli wamu? Kubanga waliwo ne sente zibaweebwa okuddayo okwebuuza ku bantu. Biki bizibu ki ebiri mu communities era MP buli MP alina office ku kitundu abantu kwe bajja ne bamugamba ebizibu otegedde ne babagamba leero tugenze mu luwummula naye oluwummula mukomawo n'ebiki nebyo muzudde era ababeera wala babawa ne sente za mileage ne bagamba ky'ova olaba osanga omubaka w'e Kampala kubanga mubaka abasinga okufuna sente entono mwemuli Muhammad Nsereko ne Shamimu Malende. Omanyi lwaki omubaka wa parliament alina benefits endala nyingi zaafuna ku musaala gwe. Naye baba wane sente z'amafuta kye bayita mileage according to the distance gy'ova ekitundu ky'okiikirira. Kakati owe na park tasobola afuna sente zezimu n'oweekawempe oba n'owa Muhammad Nsereko wa Kampala Central. Ezo zonna benefits ze bajja bagattako zitegeeza nti obuweereza baali badde babusuubira era abakola constitution. Kasooke nkukwatemu onyegere gy'ogambye nti omuntu tasobola afuna sente zezimu n'owa Kampala Central. Parliament yetugamba egenda mu region kumanya bizibu by'abantu. Wano mu Central wasinga enguudo ezijjudde ebinnya we basiiba odduse sipiidi naye it's okay ate okwogedde ne ngamba nze njagala nnyo okutuuka ku final result tugende maaso nokale ebyo byonna bye twogerako ssaawa zino leero kitegeeza omubaka nga bamutemeratemera omusimbi gw'alina okufuna ebyo byonna abakola constitution ne budget oba parliament enkola gyekolamu emirimu babitunuulira ne bamanya nti buli muntu ekyateesawo okulonda abalonzi okulonda abakulembeze bamanya nti si buli mulonzi ajja kujja mu parliament ky'ova olaba ojja mu parliament wano zanero n'oba waliwo sipiika bw'agamba tulina abagenyi gundi ne gundi bali mugalale bavudde wano bawulira toyogera you don't have any chance of presenting anything for your parliament kubanga ebirina okuteesebwa ku floor ya parliament birina okubanga biri ku order paper era baba agikoze dda okuva mu chamber za speaker oba clerk by the clerk yakola kakati clerk babifuna okuva wa speaker clerk n'abiteeka ku order paper
kakati bw'otugamba olwaleero n'otugamba nti parliament ey'ababaka 5 ababaka 5 n'okusoba bagenda genda mu kitundu naye ababaka bano tebagenda bokka security owulira abakozi ba parliament bonna abalala kati bano bekugambye 529 bye balonda bebakawaka abalonde abayina ntigeze bwe bafuna akalulu nga balina kye balonda mu parliament katugambe tokimenya omubaka omu mubalira abantu bana batambula nabo ba AD be abamuyambako ennaku zanaamaleeyo si bwe babalira ne PDM otegedde omubaka omu mubalire kale abantu basatu nti abo bo aba agenda bina ebitaano agenda driver must ADC must waliwo gundi omumyuka we omumyuka we kuba buli abaka abasinga bana abamyuka kati emmotoka eyo atambuliramu kati waliwo abayina abakuumi baministers n'abalala kati ebyo nazanero bwona bitunuulira expense general jewere senyonyi lead of opposition yagamba nti tuyina 5 billion pa sitting naye wano e Kampala pa sitting ebadde mu 1.2 billion tuli wamu difference eringa ya 3.8 naye tuyina okuddayo ebirowoozo ebigenda okunoonyezebwa mu bantu tebituuka nkofulo ya parliament government structure okuva ku LC1 paka ku president kyogamba eyo mu regional parliamentary sessions ze bagendamu abakungu ba government abo bonna abali eyo RDC, PISO, ani, police, LC1, LC5 paka ku LC5 bonna tebalina kye bamanyi kyetaagisizeemu pi addeyo ku ground okumanya bano bannaffe batulengeza njagala kuyita kulengeza ng'oggyeko flo ya parliament kubateeseza balina n'ensonga gye bagamba nti ati tujja gimalako nnyo obudde mu committees kubanga the selected few bajja gituna n'eriiso jjo giri ntera okwogerako bagirabe bulungi bagikomyewo ng'eyidde then tuddemu tugidisikasingeko eyo na mu committees zanero baspenningayo ssente buli lutuula kakati bwe tugira ntugamba ekyo nga nkivuddeko mwami Museveni y'omu ku babadde batambula ovuleeti mu bitundu bya Uganda omumanyi bulungi yali e Masaka okyajjukirayo ebiseera bino mwami Museveni yatambudde ennyo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ababaka b'NRM nga bamuyita ku mikolo gyabwe ne bapresentinga ebizibu byabwe abantu ku individual level kyebayita thanksgiving ezo thanksgiving zetulaba mambuka ga Uganda mwami Museveni tavaayo owulira nakati yabaddeyo ku mukolo gwa thanksgiving ogw'omukyala mukyala wa Kenzo yani mukyala wa Kenzo nyamutoro eyo na buli bwagendayo apulichinga njiri ya byabufuzi era yaba kampeyininga abantu ne bamuwulira ebizibu yakola ki bye bayina mwami Museveni yatuuka n'alonda abakulembeze n'agamba ono muloze mu kitundu kino kubanga wa NRM ajja kunzijirayo ebintu ovola basaawa zino ne bamawo yabatwala ng'agamba ono muwadde position kubanga ava mu regioni eyo era ebizibu by'abantu abo ajja bireeta oba ntegeerekeka mategeerekeka nakugamba mwami Museveni yaddeyo ku regional politics what he does he chooses leaders okusinziira ku strength zaabwe oba amaanyi gaabwe okuva mu region era n'agamba nti Anita Among'o speaker amulonze mu bendo lye bayitawo waawo Bukedia. Yebera Eastern. Eastern. N'agamba Anita Among'o mulonze mu bendo eryo. N'agamba sister. Ne mulonda mu bendo lyawa bayitawo waawo waava. Kiboga. Prime Minister. Prime Minister Nabbanja ava Kakumiro. Era tukyali si ye Kiboga. Eri si ye side eyo. Okay tugende maso. Kiboga sebe eri mu Buganda. Nini Kakumiro eri. Kakumiro eri mu eri part of East Western Region. Eri mu Buganda. Anti nkubuulidde. Kale tugende maso. Kakati ebyo byonna bye nkugamba. Azza alonda abakulembeze. N'alonda Namuganza n'agamba Namuganza nkuwadde bwa minister.
abasogo jabba awo jabba chikirira nnyo nagamba naronda nagera kumacha nagamba noze mukazi wono wa UPC yali alitwala kadaga namuwa wa second wa first prime minister nga agezaako ku accommodating abantu b'ebitundu ebibasobola okuleeta ensonga zaabwe era abantu batuuka n'owulira nti ab'ebusoga Rebecca bamuyita maama byazza abakolera okuva mu bitundu ebyo kakati ensonga yange ensonga etambuza parliament eyina ensonga nga ssatu oba nnya awe mbadde njagala okuta omaze n'otulaga ndi leadership yeggwanga yonna political system yaketalinga ebizibu byonna mu kanyomero k'eggwanga konna okutuuka mu center parliament weri olina yeebuuza kuba tulina abala DC baani LC1 LC bonna bonna government eri represented bulungi paka kuguraawo buli wasooka paka kuba n'otuuka n'okugamba Museveni teyakoma okwo n'atuuka n'okugamba abalema bakiikirirwe abavubuka bakiikirirwe abakadde bakiikirirwe abakozi bakiikirirwe oliyabye nkugamba kyokka ng'osobola okuba omuvubuka ate ng'oli emu ab'amagye bakiikirirwe oli muvubuka ate oli mukyala n'abakyala nagenda mu constituency n'abakyala nga bakiikirirwa oli muvubuka oli mukyala oli mulema kitegeeza ebizibu byonna obimanye gw'omu byonna kati paalamenti ng'emaze okutulaga nti undermining all government structure ng'eyagala ogenda kupa region okumanya ebizibu byayo kigendererwa ki ekiri gwe emabega w'okubeera nga paalamenti eno etambulatambula wet nina endowooza ezange naye njagadde kusooka kufuna ekisooka tuyina amasiga asatu agafuga eggwanga amasiga abiri agatunulamu n'agakolako checks and balances ye parliament eya esiga eddamuzi n'executive ono yagakubamu check naye ayali gakubyemu check ate executive yagabuutikira otegedde ekisooka mu byonna kweyo ensonga lwaki nkulagize bwentyo ensonga ezibaddewo ovuleeti mu paliament ozimanyi bulungi ez'obuli bwenguzi bannaffe baagala kulaga nti nedda ebigenda mu maaso sibe osanga sibe ebyali badde birowoozebwa abantu bakola naye abantu ndowooza balowooza nti abantu be babasembereza okumpi obusungu abantu bwe babalinako bujja kkendeera kubanga kiri ekyokubiri mwami Museveni ayagala kulaga abantu nti abaka be musindika ebirowoozo byammwe tebabireetanga bwe byali badde ayagala kwongera obbanafuya indirectly ate bwe balowooza nti abayamba zana lwe mba nakulonda tugeze nga onkiikirira tugeze emakindi nga bakuwa ne ssente eziddeyo mu kitundu okuŋŋaanya ebirowoozo by'abantu ne bukeera ku makya oli omubaka akutuma ojjondabe ontuuseeko obubaka ne yeetuukira oba okyayinawo omulimu tegeeza MP mu regioni kitegeeza tewakola mulimu gwo gwakutuusa bubaka bw'abantu abaakulonda mwami Museveni kyayagala okulaga abantu the population nti bano be mulaba eno paliament newankubadde mubadde mujyogerako nti bali enguzi bali eno bali mu kulya buli ssente ebirowoozo byammwe nabyo tebijja tebijja babiteeka mu kasero kati basazeewo nze nsazeewo paliament njibasindikire nze nsazeewo nzijje ku ground ebirowoozo byammwe mbibafuneko direct this is a form of campaigning mwami Museveni kano kalinga kakodyo ka campaigning na kuyafuya babaka kati ate ababaka bo abatali balabufu nnyo balowooza ali mu bayamba okitegedde ekyokusatu essiga erisingamu ssente mwami Museveni nga aziteeka mwazigenderedde akyankalanye bagita paliament kakati bannaffe balina ssente nnyingi naye olw'embeera eriwo eyo ebyobufuzi saawa zino people are claiming obuli bwenguzi bususe mu paliament
baagala kulaba sente engeri gye bazispendinga bafuna accountability. Banoonya we babira mu ngeri ennya. Banoonya kubanga sente baadde bazispendinga anyhow. Nga tezinaako na accountability. Kati baagala kubaako we beekwasiza nti abannayenge mulaba session zizino zaatwala sente. Twazitambuza mu bantu. Kakati banoonya form of accounting money. Ze babadde bakozesa naye nga amazima gali nti obubbi bwe buli mu parliament. Bakoze kya NGO. Efuna funding okuva mu bazungu omwaka mulamba. Eguba guggwako n'etambula mu byalonga ekuba akuba obufaananyi weegabayo n'obusukaali. N'ekwata aluba mu nnamba nti tuyambye abantu. Kibaliko. Accountability bako ya mwezi gumu. Bakitambulamu omwezi gumu ne bagibala omwaka mulamba. Kati eno parliament kyeri mu kola. Kufuna. Tetuli mu spendinga sente bannange. Ne sente tubaye tuziina wano nga ziri nze okulaba nga tutuusa obuweereza ku bannayuganda wansi. Naye nga amazima gali nti bwe tuba tubadde twogera ku bubbi mu parliament nga tubadde tulina ne match to parliament nga tugamba abakulembeze balekulire. Ne bakeera ne batugamba nti we tubadde tugambira nti abakulu mu spending 1.2 1.3 sente nyingi ne daily basis. Hane mutugamba mugenda ku spending 5. Omuntu kyavaayo n'addayo n'abuuza Zanero. Munna Uganda ayagala ki? What does the citizen of Uganda need from the current regime oba the government emukulembera? Munna Uganda ayagala ki eri government emukulembera? Nanki bagenda okubanoonyaamu tebakimanyi. Ani? Parliament. Egenzo okuzuula nga yote manyi bannayuganda kye beetaaga. Obanga kalike wagambye nti omubaka gwe baalonda mu bitundu yonna parliament gyeraga Northern Region tukizudde nti ababaka baayo emyezi n'emyaka gyonna gye baaliridde ssente y'omusolo nga bakama bakiikirira tukizudde tebabakiikirira kati parliament kejje yetuukire yeefunire Zanero bw'oba okeera ku macha noteeka ssente z'akameeza ku meeza ozula okikutwalira bbanga ky'okuzuula nti waliwo azibba tezikola bulungi wakamirimu simanyi abateeka wakameeza be bamanyi abobumeeza mwogere no ati leka tunyumye bwotekawo sente kameeza nge waka waliwo maama w'abaana oba n'omukozi nge waka ojanga tosangawo mmere omukyala n'agamba munne oludde okuteekawo wansi naye nga gwevaayo ku makya omuleka yeeba sente nosente n'oziteeka ku ki kameeza kitegeeza waliwo abazitwala either omukozi oba abaana era mu process eyo mugezaako kunoonyereza ne mutegeera ani akola ki atwala sente naye tekisobola kutwala bbanga kubanga emmere togisangawo as soon as you get the information tewali mmere munoonyezaawo ani akola ki atwala sente kakati tosobola kuŋŋamba emyaka 40 gy'ofugidde Uganda parliament nga yakabeera emyaka egiwera 3 ng'etwala sente z'omuna Uganda n'ogamba ku guno omulundi gwakategeera nti ebirowoozo bya bannayuganda tebituuka mu ki mu paliamento muteeserezo kitegeeza kyabwewussa tegeeza paliamenti emyaka gyonna gyeebaddewo nga tegenze wali ku ground nga ebakyagala okitusiigira ebadde erya sente z'omunayuganda nga tewali kikolebwa mwami Museveni kyayagala okusiigira bannayuganda mwami Museveni oba paliamenti egezaako n'okulaga nti naffe bannamawulire tetulina mulimu gwe tukola buli media house esoma mawulire ku ssaawa emu ne tumanya ekyeya kikubye egundi enguudo z'egundi nfu amalwaliro teri ddagala kati byonna abadde tebabiwulira basazeewo beetuukire kati ba information abali mu information nga bw'olaba minisita bali omu nsi n'abalala bakola mulimu ki okitegedde bakola mulimu ki kubanga nkusigira ekifaananyi kino in case government eyagala kulaga bantu nti bano abakulembeze badde tebakola nti badde temanyi naye Zanero nze njagala kubuulira gavumenti eyina ebintu bingi byemanyi nga ne mu budget ekeera n'ebiyisa era ng'abantu tebafuna services okitegedde kekaleke nakubuuzizza paalamenti weebanga egenda eri kufuna bizibu by'abantu byayo wano weetuula e Kampala waliwo ekiseera ekyatuuka nga Kampala yonna ejjudde pothole ne tukola ne parliamentary gundi pothole exhibition teyabikolako ndowooza teyamanya teyabiraba egamba etya uliriza enguudo bennyini baavaayo ne bagamba bakole enguudo z'e Kampala enguudo bazirabye embi nnyo
Na sente zibaiso zimanyi. Paka kati engudo tezinagwa. Tukakasa tutia. Ndije bagendo genda omwezi mboli miezi na. Ebizibu byayo binagwa. Sagala kwogera bibi byerere ku bantu. Mm. Honorable Mathias Mpuuga nga akyali Lope. Lope. Mm. Wamulaba yatambula Uganda. You remember? Nalaga amalwaliro. Amabye nnyo nga bagakwata, media houses zigakwata. Nalaga amasomero nga abaana batuula ku mayinja ne ku miti. Oyogedde ku somero kasoke. Walabye akatambike somero abaana abatudde ebibuuzo mu mazzi. Parliament yagala tugamba bote bali na TV twabagulira ne zitabu. Tebali na zitabu. Bazili na sema. Kibagamba bo tebanalaba ku kantu ngako kigenda beta agiso kuvuga motoka zaabwe. Bagenda mu kitundu ekyo batunulira amazzi mu masomero. Parliament ina committee namba. Ngebigendererwa byayo kugenda mu bitundu byeggwanga ebyenjawulo okulaba biki ebigenda maaso. Ereleta report. Obukiiko obw'enjawulo butambudde mu ggwanga nga busaba ssente ne facilitation. Ogenda okulambula amalwaliro, amasomero, obire bulungi zanero. Naye, ripoti ze bajjayo kubanga bano bakozi ba government. Era ssente basasula kuzaamu wa musolo. Bye bajjayo government tebikakasa. Kubanga bano abasinga bengwa bonna bakozi baki? Ba RDC abali mu bitundu, ba piso, ba giso. Banaso. Banasa wana. Olide. Matauni clerks. Nabalala. Kati wano mukamba rina bara RDC ne bara CC. Ne ba assistant RDC. Assistant RDC. While you are RDC, deputy RDC na assistant RDC. Ngatana labi sababaka. Olida. Ngatana labi sababaka. Kwaji no chiarika ya galakula bi sababaka. Ngatana labi sababaka ba parliament. Na ye. Nga fountain of honor. Na ye rabisiza. Na ye rabisiza. Alazenti system yete reconnected tekola. Ochitakedi. Kati nga tujieke ebyo. Tuina ne local government. Hanti ya owo na system. Ochitakedi. Local government ya mujia ko sente. Local government kasama lo kusoroza sente. Nga atazi kwa taziza yu minus of finance nga bamutemerako. Financial yu rumwe tukano kugwa ko. Nga local government banafuna sente zikola mirimo. Obugudo no obugudo obutono tono. Omanyi, walo chivaita blessing in this guys. Hey. Could this be a time, Buganda, we sobolo gamba bana yetu waba gamba tukole federalism, federal state, ngabuli chitundu, chirina, nga wono gamba antino, region, elina waka abaji chikirile bizibu byayo, kubaka chino chivageza hako kukola. Wetu gamba tukende mu northern region, kubabi wino pebaita regional tier, webitu. Kubaka tiparlamenti, chemanye na kuwa musenda. 10-point program ojimanyi. Ya NRM, ya M7. Gena maso. Kati, chibagala okutugamba, nti tudeku federal system, okubera anga region izi, ziso volo kwe okumanye vizi ubiazo, ngabyo, nitubitesa ako, in particular kuzo. Ebi yonabijia ogera vya alivadebiru unji. Na ya kule mbele aliwiri njo chikuwa. Hanti kati. Let's give an example. Federal system bakulu bali balagan tebali wiringi jigabira bitundu. Mami bidandi salina atesa bakole kibaita decentralization. Obuyinza buddeyo ku districts. Kubanga districts zali zikunganya omusolo era zikunganya omusolo. Zimanyi nebizibu kubanga zanero osobola kuwa example. Bobanga gweta ate wakanga tobeerawo. Mama amanye bizibu abaana bibafuna on a daily basis. Chuvolaba, okwata n'ogamba kankweye mitwalo ebiri esatu ezinaddukanya waka kubanga ebimuto beera otobimanya. Decentralization yali ezo obuyinza ku district. Ku district. Era ne kikola. Wabula ate government n'ekimayo obuyinza nge bagamba muzikunganya ate muziweereza. The decentralization n'ejijja. Anti kye ngamba teyabawa budde system eyo kola. Yawaayo buwi. System yagiteekawo. Yajogera ku national authority kukola. Kubanga tosola government ebitundu biwadde decentralization ate sente n'ozibijjako. Kubanga decentralization mwami bidandi sali kye yali ategeeza. Ebitundu bino biwe obuyinza kukola ku bizibu byabyo. Ku bizibu byabyo. Sente zisoloze bweno wansi zijjeko zikole ebizibu byazo, bizikole ku bizibu byazo ezisigaddewo. Zisobola okuzza mu ggwanika financial yange ekoze ki? Eweddeko. Ng'eweddeko. Nga bino by'owulira nti
eyo gundi bagitaddemu sente bweziti bakozesezaako bweziti ezisigaddeo financial year zizeeyo mu ggwanika lya government. Kale ensonga zo ozibadde ziweddeyo omubadde ensonga ssatu. Kakati ensonga gye njagala okukugamba endala kubanga njagala bw'otunuulira parliament engeri gyetambula n'ebintu bwe bigenda maaso zanero nnyina ekigambo kye njagala okwongera okwemfasizinga wano kye tuliko. Mwami Museveni ekirala ageza kubanga yamanya enkola ya divide and rule. Kye tuliko wano olw'okuba nti parliament etuula mu central okitegedde. Kakati opposition yamanya nti opposition ejja kisimbire kuuli kubanga kino kye tuliko kyongera ku spendingiza baongera ku spendinga sente z'omuwi w'omusolo ezisinga ova wano mu central ng'oggyeko n'ekyo anyhow nga teyina nnyo na nsonga nkulu lwaki bazispendinga. They are spending more than ze babadde bakozesa wano nga parliament etudde. Kati bamanya nti NUP oba ne opposition bajja byopozinga. Kati yo olw'okuba nti ebitundu yabikompromisinga ng'enkola ye gye nkugambye eyo divide and rule yamanya nti ebitundu ebyo gundi kuba bagenze okyogerako bamaze kutuula mu bukiiko obw'enjawulo. Spika n'ayita ebitundu kubanga parliament bakolamu zi caucus. Northern region, Buganda region, Western region, bukokas caucus obwo. Kati babagamba nti bana abakulu tebaagala mufune ku mugati mufune kubanga balowooza nti abaka bana agenda mu kitundu. Bajja kusula mu hotels, bajja kukola ki, obiwulira ebyo ebintu. Naye ng'ebyo biri mayina ku kintu ekinene kugende waawo wennyini. Bajja kusula mu hotels, bajja kugula emmere yammwe, bajja kukola ki. Ekibuuzo nawuliddeko eggulire nga engulu ewagenda okutuula olukiiko abantu baayo olwedde bakompulayininga batya ku kisaawe bagenda okutuuza paalamenti ababadde bakolerawo bonna bagobeddwawo for security reasons. Wano twalina naamu naamu gye batugamba tugenda kufunamu abantu bafiirwa emirimu kati nanyumyanga bwe bagamba tuleeta paalamenti mufune abantu basule mu woteeri zammwe twebuuza ekibuuzo woteeri zino zaani walaba wano mu kuwandiisa abantu bagamba olweya supplying emmere nga waamaanyi namugamba tomwogera soko mulekawo asisobola butamwogerezi soko lindeko soko muleke yagamba yasupplyinga emmere y'ababala abantu nga almost sente yafuna omuntu oyo omu kati bano bakugamba bwe tuleeta paalamenti ewammwe yakozesa emitwalo 19 bwe tuleeta paalamenti ewammwe bagenda kusula mu woteeri zammwe babaguleko ebyokulya n'emiyembe abantu bagamba batugobye bwe tubadde tukolera kyekisooka abagenda okubaguza mubagobyewo. Ekirala omubaka agirako emmotoka edduka ne patrol mu gisaawo gwe munnansi wa kitundu ekyo tolina kyogenda kufuna mu mubaka kubeeyi bakumazeeko eddembe lyo bano abantu abali mu paalamenti bennyini babbye ssente oba bakoze ssente ne bazimba biwooteri byabwe eyo mu byalo bazudde nti tebirina bagenda kusulamu kati bakoze olukwesikwesi nti buli mwezi wetufunayo myezi ena n'ofunayo biliyoni 10 z'abantu basuzi natambulanga naawe kyekyo kisooka teri munnansi weeyo ngulu alina wooteeri eri ku levo omubaka mwanaasula teri muntu alina kadaala ke ku kkubo ogenda kulaba mmotoka ya minisita ng'epaakinze mbw egula emiyembe kitegeeza bano bagaayi we bakoze sente ne baziteeka eyo engulu oba yonna yonna gye bagenda otuuza ebintu balabye ng'ebintu byabwe bazimba kuba tebaziteeka mu banka gavumenti ejja zinoonyereza kati balabye na tukoze tutya okuyingiza sente kyoyinza okuyita manerondari era e Masaka kubanga bagaye ne Masaka wagenda kubeerayo nanyini hoteri era ojja kusanga bamwami Kasolo be bananyinizi woteri Kasolo Heights nga be abaka we basuze owulira zibrovadi mukyala wa brovadi enkolagana ye ne mwami Museveni y'amaanyi nnyo ensi yonna egi ebijja okukola ki okufunamu ebijja okufunamu naye munnansi zanero ebitundu almost 80% eyabannayuganda bali anda bali bannayuganda bano tebasobola kuba tebalina access eri elites kitegeeza emirimu gye bakola gya wansi nnyo tewali elite agenda kujja
mukazigo ka mitwale ebiri mukazigo ka mitwale etano tajja kulya mmere ya 15 awulira tewali wa boda ageda muvuga ku pichi eh ya tusembeza parliament okitagade tusembeza eyambe munansa akola chi mbomufunemu twagala tumanye ngabali bagamba batugobye bagenda kufuna munansa ali enguru kale tukiriza parliament egenda kujja wote limwe bagendo sula yani ani agendo ba supply mere ani agendo bawa amafuta jukira abakulu bano tebanywa ku buli petrol station baina chi card baina card ne petrol station ni kwebanywa zani ngato banna babaga amanti tuleta parliament wardrobe zabo batambula nazo mmotoka kati gwe munansi tubulire parliament weje batambula na abayambi babwe egenda kukuyamba etya awenjagala onyinyonyole faruka aliwo osobola omazeo tochi neka onyinyonyole wawo kanyongere nkukatirize bino bye tulimu kirikemba denku gamba kino che tunyonyode sawa zino tuino okudda ku drawing board munansi wa Uganda kichayagala eri government kubanga bana ababaka bali part of the government munansa yagala masomero marunji munansa yagala marwaliro marunji nga mulimu eddagala munansa yagala nguudo nnungi wasobola alima asobola okutambulizaako ebyamaguzi bina ebyo biri mbeja mu region babyetaaga tosobola gamba nti enguru yote babyetaaga obene manga munansa yagala muyamba bwaba ayina bizinesi ye temujjako musolo gusukka kutuka bizinesi gwa ng'omusolo musaba mungi okusinga bizinesi wakikola ki munansa yagala mukisa gavumenti nga bwaba bizinesi eganye mumuterawo omuwato ogusobola okwewola akasente ku kasente ku profit entono interest entono nebirala ebiringa ebyo biri meja ebyo biri meja byetaga kutu ebyo wobikola tiwetaga gena mu kitundu gweteka mbuli kitundu olugudo olulungi teka ya masomero amalungi n'amalwalira amalungi n'omusolo omusamu samu teri munansa jja abantu babisabye emyaka jonna abantu nabiba neche baagala nti mukulu gwoyina emirimu gya gavumenti public service government ya inemirimo emitwala ana emirimo gisharing mbanna Uganda regions equally musajange yagenda abantu bawe emirimo onu melt yombi nganante gwanga liri muri lyogero lu mirumu okitegede nomugamba nogo basarizi kubanga dekankule ko zanero way back ebisera byedde mabega government yagabanga zi basarizi mu universities ezamanyi eranga balonda abaana obongo bwo bwe kweyimirira eranga bawa region ne bagambe central region tujebano western region tujebano northern region tujebano naye kati ogenda okulaba basaliz bani abazifuna abazifuna atebe bali mu system ne sente nga bazirina so banna Uganda balowooza tewali equal share ya cake bino bye tuliko byakuzannya buzannyi na kuongera ku spending sente za mungumsoro njagala okwate 5 billion na kuongera kuziba anti kye nkugamba siku spendinga anti gamba kubba anti omubbi akola bwati nyine kigambo kye nakugamba luli bannaffe baagala bakole ebintu mu bubbi naye baagala balage nti babikoze mu mateeka okitegedde bayisa etteeka munnansi nga taliyagala naye ne baliyisa ku mpaka bo bajja gamba ntwakikoledde mu ki mu mateeka so mu mbeera eno zanero njagala okwate tuyina regions zibagenda okutambula tugeze buli ofisa tugeze 3.8 billion tugeze billion nga 20 tezina kye zisobola kukolera munnansi kinene nnyo omanyi facilitation malwaliro banansi gye babafunye tuli mu kuba nduulu bagamba omubbi wuuyo mugoba mukwata bbi sente z'omuyi w'omusolo gwe ng'otugamba tetwabba twali mateeka waliwo ekirala kyenjagala okuwaayira yiti endala okimanyi nti nno ababaka bano abasinga ddala abavaapu country bakola mu regional radios nti bajja kuteekako ebirango nti baalanze nti palamenti yakutula olunaku weruti besasule abnormale banaagenda okukola auditor general's report ng'abantu ababenefitinze mu kintu kino oba ababbye mu kintu kino eky'okutambuza palamenti they are the same people nga betugamba bampuuga timweyisirize etteeka okwewa akasiimo nga mumwekennyini buli benefit gy'olaba egenda okuba muntambula zino teyinna muntu wa wansi asembayo gyagenda giganyulwamu wabula abeeritusa abali mu gundi abali mu lunyiriri olwo
already bagenda okwongera okukola ki bagenda futa sente nga tebabagamba nti bazibye abalwana bagenda tebali agenda bagamba nti mwazibye kubanga ziraga accountability eraga nti zasasanyiddwa oba zasasanyiziddwa so wetuli zalero litakulimba kubanga mbadde musubye nnyo omukulu leka nkubulireko neka no njagala bannansi bakategeere speaker of parliament yawadde mwami Joel Ssenyonyi n'amuwa ebbaluwa emulaga nti akumeekume oba akunge ababaka banne abali ku ludda oluvuganya n'amutegeeza nti wagenda kutandika okubeerawo entuula za paliamenti nga zitambula mu ggwanga naye ono gwe twogerako leader of opposition ayina okutuula mu commission esalirawo ki paliament owulira era akugamba ebbanga lyonna okuva bwe bamulonda ku bwa leader of opposition tatuulanga mu ki kitegeeza ssente zino zibadde bagezaako okugamba nti zigenda kusaasaanyibwa biliyoni ttaano buli lutuula yali badde asobola okugamba nedda ffe wano tetukkiriza bwetutyo twalikoze bwetu ne bwetuti naye bamugambyeko obugambi nga buli kimu kimaze okukola ki okuggwa so kyongera okukulaga nti enkola y'abannaffe si yakusaavinga munnayuganda kubanga singa obadde oyagala kusaavinga munnayuganda ne bano balina bye bakulembera bafuna ebitundu 39 ku buli 10 mukulonda okwaggwa abo abantu bakiikiriddwa lwaki paalamenti mufo ky'okusalawo nti tugende mu regioni eyo waaki tekoze weti ku order paper yaayo negamba mu mwezi guno ogumu tugenda kuteesa ebizibu wano e Kampala ebikwata ku Northern Region nga tuzi wano Kampala naye kali kekugambye nti be bazimba ziwooteri zaabwe nga bagamba baliyo tuwalizimu teryazisulamu be balimye ogenda kusanga nga entegeka gye bakoze badondodde buli munnansi eyalimu obuyembe biki nga babimuguzeeko be balina ettaka be babirima ojja kuddayo kankubulireko bwe banga ensonga zigenda okuteesebwako za Northern Region omubaka wa central agenze kukola ki kuziwulira era omubaka wa central agenda kuteesa ku nsonga za region eyo semujunganda yagambye paalamenti okusemberera abantu kyebagamba paalamenti egenda kuba ekubaraare buli munnansi ajja ayogere ekizibu egenda musemberera etya kati olaba kino kyebaliko obukiiko bwagenzeeyo dda kati obukiiko tebusobola kuvuga kujja Kampala anti olwedde bubaddewo era nkugambye omulimu gwabo bubaddewo nga butambula mu bitundu nga bwogamba ngenza okukola research ne buleetera paalamenti be buzudde kakati n'oludda oluvuganya ne ludda lukonfaminge information gye balese bano abakolera gavumenti ntuufu n'ebirala kakati abakulu kitegeeza ki omanyi kye bagenda okukola mu regioni ezo nga bw'olamu M7 yali akuba kampeeni wamulaba nga wabaayo ba LC chairman baradc be bapiso bagiso n'abalala n'ayitayo n'abantu babatono ne bamanyi nti bawagira NRM n'abasatu ne bajjawo nebarepresentinga najja nayogera nabo n'abagamba mutwala information mu bantu kati kyekigenda okuba mu regioni zino zonna era ogenda okola aba beneficiaries bagenda kuba abaludde olu oliri oluli mu system nga bwetambula so olw'embeera eno tulowooza bannaffe bakoze nnyo era bafube nnyo okulaba nga banyigiriza eggwanga nga bateekawo olukwesikwesi olw'okusigala nga babba ssente z'omuyi w'omusolo nga bazikozesa mu bintu ebitalina makulu wabula bo okwekkusa buli wali avenue gye basobola okutwaliramu ssente z'omuyi w'omusolo nga balaga nti bazitambuzza mu makubo amatuufu bakyayongera okugikozesa basobole okulaba nga bakisaawo ebyabwe Ssenyonyi bamugambye nti keya objectives nti engulu tebatwalayo olukiiko wa paalamenti esigale tetambula bo bakizudde nti opposition tewagidde b'engulu era ababaka ne bagisuubiza nti munaalaba ekinaabatuukako mu 2026 wamu n'afunayo akalulu kakati ebigambo bino njagala bikubuulira emu ku regioni ezisinga okubeera obubi kino nkyogera kubanga bannayuganda bakimanyi region emu ku kikyasinga okubeera obubi twalabako omumyuka wa speaker oba yali speaker by then owekitiibwa Jacob Oulanya nga bagenda omumuziika baamala wiiki nnamba nga bagezaako okukola oluguudo olutuuka ewuwe bali bagenda omumuziika imagine search omuntu ayina profile eyo omukungu mu gavumenti
nga banoonya bunoonya luguudo lutuuka wuwe. Zana ya statement eyo ogiwulira ogirabanga eri light. Teri light. Naye omuntu omukungu wa government namba ssatu mu ggwanga nga banoonye bagenda omuwummuza obulamu bwe obuddako nga banoonya luguudo ne bamala wiiki nnamba era byemu ku byalwisaawo okumuziika. Bwebanga abakulembeza ba region basalawo beegatte ne mwami Museveni eggwanga lino balowooze nti baaligabana nga bwe tulaba Mao byakola nga bwe tulaba FDC esaanyeewo n'obukulembeze obw'omuntu omu tulowooza nti bannansi bwe budde bazuukuke bagambe nno enough is enough ku bakulembeze abaagala okwegatta n'abakulembeze abakulembera eggwanga b'okwekkusa ng'abantu babonaabona. Zaneno njagala ogenda olaba amasomero ga Northern Region. Njagala ogenda olaba amalwaliro. These MPs basiba Kampala. Okitegedde? So kati bw'okera ku makya n'ogamba nti mmwe tetujja bawagira kubanga muganya entuula. Abakubaka mmwe ababadde bava mu Northern ate njagala kuwulira. Mwawagira ddi? Ekyo nga sala ekyo kale kyuzo. Nze njakibabuuza. Kale. Ngaye mwawagira ddi kubanga ababaka bonna bwe mbadde nga mulondeera ekiseera ekisinga babadde ba NRM lwaki mukyali baavu kaakati ekirala kyenjagala abantu bategeere Northern Region by the way bwe tudda mu gundi yemu kubasinza okuleeta ababaka abali out standing nga kufulya parliament bw'ayimirira omuwulira ng'ayogera ne twagala obabuuza ebirowoozo byonna bye baleese bazenga boogera emyaka nga abiri n'okusoba bodongo otoba byonna batuuka okuvaako nga bevuma government nga talina kyekoze ebirowoozo baadde babijjawa baadde babijja mu regioni zaabwe si bantu be babalonda gavumenti bimeka byetuukiriza balowooza banaagenda wali leka nkubuliko n'ekirala Jeno Salimu Sale yazimba kampu eggulu n'abeerayo nempulira yakola ekibuga ggulu baakikolera enguudo soka ova mu byokukola enguudo genda olabe ng'oggyeeko enguudo standards of living z'abannansi ziri zitya awe babalira embeera y'abantu si ku nguudo era ojja kugenda eggulu obuuze enguudo baazikola baani abalinamu businesses era nga zigendawo baani aba owninga businesses mu kibuga okitegedde kiringa bonajja emakindye ng'abataka baamu bonna tewali wadde alina ka business naye ng'abavuddeeyo be batadde mu business n'emirimu olumu tebagifuna ab'ekitundu so ebyo ebyokugamba munno ekitundu bakikoze simaabiki nga boola abantu be Hoima bannannyini ba citizens baabagobamu ne bagenda ne babateeka mu kampu abantu abasukka mu lukaaga twala mwami kyalulanyi ng'agenzeeyo abavudde mu bitundu ebirala balina omusimbi ne bagenda baconstructinga hotels ne bakola ki kati be bali mu kitundu bw'ogenda n'olaba Hoima ogamba abantu beeno banne bali bulungi naye ani ayina ki katolita kulimba kale nga tumaliriza ku nsonga eno eya paalamenti ogikonkuludinga otya bw'okuba mu ttooce entuula zigende mumaaso of course zijjaentula tusobola zigagenda maaso kuba olwadde baziyisizza buli kimu bakiyisizza naye bino njagala bigamba bannayuganda bongere amaaso bongere okugagira okugakanula bategeere nti abatukulembera tebakyalina munnayuganda gwebalumirirwa ebigendererwa byabwe bakulaba nga bakola ebyo ebibakuumira mu buyinza n'okwongera okusiruwaza bannayuganda zanero njagala kulya omali waki baateekawo obukulembeze nga abakulembeze abantu balonda abakulembeze mu bitundu byabwe bakiikirire kutuusa birowoozo byabwe na bizibu byabwe nti there is more access nti omuntu asobola okutuuka ku mubaka we okusinga bw'atuuka ku bakulembera eggwanga waggulu era tetusuubira nti ennaku ennya oba wiiki eneemala nga paalamenti eri mu regioni yo mutuufu onna omumwaka gujja okwogerako naye era njagala kukugerezaawo abaakola constitution leka nsobola okukugera ekizampu omusomesa mu kilaasi baagamba nti omusomesa alina kuba nga tasukka ku baana tugeza na mubabiri kwa na mubawomu kitegeeza omusomesa oyo buli mwana asobola omulaba mugundi era n'amuyamba kakati bw'osanga omusomesa ng'alina abaana bibiri ng'olowooza bonna asobola obaakomodetinga kitegeeza kyekyalondesa obukulembeze kaakati gobolooza nti paliamenti ogijja e Kampala ogitutte buli kitundu buli muntu ogenda mutuukako tekisoboka tekisoboka so enkola ya mwami Museveni ayongedde ogitambuza
ekisooka mu byonna ayagala kunafuya abakulembeze. Abantu mugweme subi mbakulembeze. Parliament mumanye teyina buyinza, obuyinza bwonna busigala eri wa Museveni ng'enkola ye. Naye wali ku kyalo wafudde omuntu bagamba mukubire mwa Museveni. Ekyokubiri. Stop. Kakati nga bwe tunyonyodde nga bwe tunyonyodde wali. Ng'oggyeko bino mwa Museveni byeyagaliza ebibye. Campaigning already yagenda kuba mu campaign. Kwongera kunafuya bakulembeze baffe ekyo nakyo kirala. Bano bannaffe kwongera kulaga nti sente bazispeninga mu butuufu tebabba. Kuspeninga nti sente bazispeninga mu mateeka era munnansi akirabe nti bano bala bazze nene waffe. Basuze mu woteri. Booza woteri yaani gye basuze. Babawaayiriza bulijjo tebabba sente. Naye n'ekirala ky'olina okumanya zanero. Bano bannaffe bakola bizinensi byabwe. Jjukira bwe babba sente nga bagenda mu bitundu byabwe. Nga bazimba biwoteri kuba tebasobola zitwala mu bbanka bajja babuuza zazzeeko zitya okitegede bazimba ebisulo byokwebaka bazimba buradios n'ebirala kati buli wafuna omuwaatwa okutwalawo business okutwala ssente kibanga boola bagamba money laundering kati kyetulimu okitegede money laundering tosobola gamba munna abantu ssente tebazikozesa ng'olabe waliwo events ezigenda mass ziri serious nga zino so kati banabakulu bali mu money laundering. Batulaga nti sente zisipeningiddwa naye ate nga bazitwala mu bizinensi zaabwe ze baateekawo edda munnansi talina waganyulwamu yadde n'akamu. So tugenda kusigala abantu bangi, abantu batono bali mu money economy, bannansi bali mu kwerya nkuta, bafuuse ba beggars, tufuuse baddu eri abakulembeze ab'ekitole. Kale katusuubire nti eyo ndowooza yaffe basobola okutuleeta abagamba omubaka omu yasula mu woteri gundi ya musuubuzi gundi. Ebyo n'obimanyi zanera abantu wano balaba omusajja ng'akulaga alina ebizimbe mukaaga naye ogenda omutunuulira omunoonyerezaako ng'amazima ebintu yeeyita si kyali musajja wattu naye walaba lwe bafudde ne tutegeera tebabangako bagagga bagamba ekitale kyali kya gundi. Okay. Kale weeti ensonga ya paalamenti okutambula anze kye nandi suggestinze omukulu loopu foma loopu yatambula eggwanga lyonna ne tulaba amalwaliro amasomero mu mbeera embi. Entambula zino zandibadde zituyamba nnyo nga bamaze okubitereeza ne tugamba kubeera yakozesa sente za muwi wa musolo addeyo kka atambule mu kko sennyonyi atukolera akantu kamu atambule mu bintu mpuga bye yalambula n'awaripooti bikolebwe tulabe oba byakolebwa biba byakolebwa paalamenti etambule biba byasigalanga we byali obanga byafuuka waasi ekyassennyonyi omutawanyiza bwereere kubanga bingi ebizza on board era nga tebikoleddwa paka leero. President Robert Kyagulanyi Ssentamu principal his excellence yafunye diguri yagijje diguri y'omateeka okuva Cavendish University. Yagambye yagisomedde emyaka 8 kuba yaliko ku International University of East Africa yaliko like azafu nazideddiya ez'enjawulo wabula abantu abamu bawakanya diguri ya Bobi Wine. Obuzibu buki lwaki Bobi Wine buli kyatuukako kiba kyakuwakanyizibwa tasaanidde kuba lwaki mbuuza ekyo ekibuuzo Bobi Wine yagenda okujja mu byobufuzi bino nga mugagga nga mugagga si alina keyeekoledde alina kapoloti 5-10 Bobi Wine alina zaakeedi alina zibiiki zitundula emmotoka ba MP zibavuga yali yazivuga ddanga muyimbi lwaki Bobi Wine watuuka ku success yonna yonna eba yakuwakanyizibwa paka ku diguri kubanga omuntu yandiremeddwa osoma nti obwavu muyize Bobi Wine alina sente zisasula diguri tugenda tusumulule ku diguri kakati zanero nga tonnagamba nti gundi awakanya gundi olina okusooka n'omanya ani awakanya otegede olina okusooka n'omanya ani awakana oli bagamba nti waliwo abawalana zanero olina okusooka n'omanya awalana zanero yaani eitha zanero yamubbira mukyala baali bakola bizinensi emu zanero n'agimutwalako oli baali bakola mulimo gwe gumu zanero n'amusinga obukugu omulimu ogwa zanero oli ne bagumujjako
a lot. Ba competing mu business oli ayina abaguzi okusinga ono. Wabaerawo ensonga lwaki omuntu awakanya ekintu kyoli oba akirwanyisa. Kakati mu bintu byonna nga tunagenda wala kutawanya bannayuganda. Buli muntu yonna ali yakimanyi abagezaako kuba ebituli mu nsonga za mwami Kyagulanyi zonna zaayitamu oba zaafunyeeko success. Bebo abali agene simu nga balowooza ayagala bajja mugaati mu kamwa. That's obvious. Kyekisooka. Abasinga bonna be nkugamba bali ligimu leaning. Eno eri mu buyinza gy'ayagala okugyako. Kitegedde? Abanywa eki? Supu wa wanasi mu katale. Bawuuta. Ayagala mubajjako. Kakati ebigambo byonna ebijja byogerwa bisiigibwa ekifaananyi ekyagala okunafuya n'okukakkanya. Buli muntu buli w'omulaba ng'ayagala okusiga ekifaananyi ekikakkanya n'okunafuya. Naye w'otunuulira gwanafuya y'ani? Gwanafuya ize high class profile nnene. Byonna abikoze. Ekisooka katugende ku diguli ya mwami Kyagulanyi. Mbadde njagala kusobola kuddamu kali akantu akasooka. Nti wabeerawo ensonga lwaki omuntu akunafuya, lwaki omuntu ayagala okukuba ebituli mu ekyo ky'oba akivinze. Mwami Kyagulanyi ekirooto ky'okufuna ky'okusoma ku leve eno gye ya sakisiidi nzeemu. Kyatandika way back mu myaka ndowooza nga 2 n'enneemusekewe bonna bazzukulu baani bakayiira. Ne Kyagulanyi ono omulala. Sylvester Kyagulanyi. Muyimbi wa gospel music. Yayimba omuzadde Katonda wa wano ku nsi. Mulaga beauty gwe njagala. Temundeetako olunderevu. Oyo. Bannayuganda gwe basinga okumanya omu ku basajja abakkakkamu. Era. Abawandiisi ba nnyimba. Ye kanso. Eyasooka okusoma amateeka. Mu art industry. Omu ku muwandiisi ku bawandiisi abasinga okuba ab'amaanyi mu art mu Uganda. Mukwano nnyo gwa mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu. Bafaananye erinnya era nga bombi bazzukulu ba Kayiira abeddira Embogo. Embogo. Era oli yamugamba nti ekirooto kino mbadde nsaba tugezeeko tusome. Naye mwami Kyagulanyi nga bw'omanyi jjukira ye mwami Sylvester Kyagulanyi. Awo yasooka n'apoozingawo mu music. Nga takyali active. N'addayo n'asoma. Mwami Kyagulanyi, jjukira ye yasigala abayimbi abali active. Ye mupamba nnyo. Ate jjukira ne lifestyle ye yali ndalako nnyo ku ya mwami Sylvester Kyagulanyi. Ye ali eno mu ghetto biki, ebintu bye ayimba ennyimba biki. Kakati obulamu yali engaged nnyo bwogeti kubanga kosi gye yali ayagala okusoma yeetaaga omuntu mu concentration olina ogiwa obudde ebimu ebintu olina obyerekereza agambye ya myaka ena agisomedde munaana agisomye tagmozit yasooka naagira na enrolling mu East African University. The National East Africa. University of East Africa, Nooza, if I'm not mistaken. Akafananyi nabadde nkalabako. Si yasanga Louis Lubongoya. Oba Louis Lubongoya ye wa KIU. Yamusanga eyo. Oli n'amugamba naye. Wano wozze. Gundi. Accreditation. Gundi. National what? National Council of Higher Education. Wano. Accreditation wano erabika teriwo tebagirecognizinga bulungi. Ojja kutawaanyizibwa. N'amugamba naye kankuwa ekirowoozo onrolling eri muki mu Cavendish. Gy'oba osaba. Kakati n'ayingirayo. Naye bwe yayingirayo ng'omanyi omuntu wali focusing ekigendererwa kyayagala akimanyi. Mwami Kyagulanyi kisooka yagenda okuyingira mu Cavendish University nga musajja w'amaanyi gw'omu ku bantu abasinga okuba prominent mu kibuga Kampala ne mu Uganda. Ng'ayina erinnya, ayina ssente, abantu bangi nga bamwegomba. Nga n'abayizi abamulaba baba inspired n'omulu bagamba ne mwami Kyagulanyi okusinziira ku levo gy'ayina gyali badde akyajjano ng'anoonya ebitabo. So abasomesa ne bamweyuna n'asoma. N'asoma naye mu kusoma abadde ajja afuna challenges.
ena muyimbi ena ingi debyo bufuzi kati nobudde bwennyine jukira kozi nti jasoma ngeri very tight yeta agobudde bungi kakitegeeza afunye dead years nyingi yali somedde emyaka jasomye asomye emyaka munana so atambude atambude ne mu process yonna wazza atambulire bigambo eranga biita alina jasomeyo abali olyomi tasoma tabera yo kusomero baagala muwa bali bakitandika dasirero kubanga bo bali bakitegera ko jondi omukulu asoma era anatero graduatinga ne batandika bisiga mu bantu nti ayo gwe mulaba degree agenda kufuna ya street agenda jisasulia busasulizi okitegede abadde tasoma yasoma budde ki n'ebirala naye omuntu ali focused obudde zanero omuntu ali focus obudde batubugabanya omuntu amanya nti musawa bbiri njagenda nsome essaawa endala nja kuba nkola bino essaawa endala nja kuba nkola bino naye nkola y'ekifiriko omuntu alowooza nti bw'oba onaasoma olina okuba lunaku lulamba lwonna ngaakulaba ku yunivasity oba ku ssomero okitegedde ensoma ya yunivasity si ya primary oba ya secondary nti omuntu olunaku lulamba from morning till late olina kuba ku ssomero enene nnyo omuntu asobola okumala essaawa nnya ku ssomero bw'aba alinayo lectures nga bbiri n'ebiseera ebisinga bweba lecture emu ebiseera ebisinga time range biba ssaawa bbiri ate awo yandize nga muyimbi kukola so ebintu bingi ebize mwetoolererako naye tukkiriza nti diguri eno ezze mukadde akatuufu mukama takola nsobi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ng'abamu be yali nabo mu mulimu guli ogw'okuyimba nga bamwogerako baagala mukola ki munafuya baagala mwepimako alina akayimba ke yayimba n'agamba mbasinga akademikale financially yabagamba relicale financially academically and academically ndoza n'obugagga n'okubeera obulungi kakati kino I think kyabadde kisigaddeyo newankubadde newali abadde abasinga kuba abamu bagamba oli yagamba nze tosobola kuddira muntu yakola peemu n'omugeraganayira diploma muki yakola PM yakola PCM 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 physics chemistry ne mathematics yali ajeegomba sebo baabagamba PCM togipima ku diploma ati wuliriza kembadde nkugamba kakati mpozi ng'omuntu era wa mungu banguba aliya kubanga bwe tuba tubala nga bazze bagira certificates oba omuntu ebiwandiiko by'ayina certificate teyenkana na koosi naye bwe balaba babigradinga tugeze let me say doctorate oba PhD masters degree sokoleka kugambye certificate yenkana na koosi eno PCM sina koosi combination mbadde nzengezaako kujjira oba ku combination nodda oba ku certificate nodda ku koosi nodda ku diploma nodda ku degree omuntu yenna afunye academic qualification nga ya university ngaagimazeeyo nga ya university nga university tosobola mugeza na wa high school any nanti n'owa high school alina okufuna certificate ya high school tokoma ku USCE tokoma ku combination andi kyenkugambye kubanga if you don't have this certificate ya HSC kitegeeza combination tewagimala bangambye omukulu ayinza okuba yajeegomba so tulowooza abantu abamu jasindoza babaagala kukola mawulire naye okwepimaapima ebintu ebimunduza si birungi olina okwepimaapima ng'olaba naawe weepima ogyawo so enkola eno ey'okwepimaapima bannaffe n'okwagala okunafuya abantu betulowooza nti the inspiring generations I'm very sure n'abo abaali badde bayina emitima emibi nga tebaagaliza mwami Kyagulanyi nalabyeko ku lunaku olwo two people bamuyozaayozezza omu yabadde mwami Baram Barugahala yagambye I want to congratulate my brother omwami
Bobby Wine bwe yamuyise n'agamba yamuyise honorable Kyagulanyi Kyagulanyi kuba is already honorable once honorable you already honorable n'amugamba I want to congratulate him upon gundi okola ki The success jofunye achievement achievement because so ku developing egwanga Mwami bali omunsi ye nayagala okujeregereramu. N'agamba atya. N'agamba I congratulate the principal na ye after LDC. Then you will become a complete council. No, we shall have a vacant place for you in Mugundi mu chambers of the Attorney General. Omusajja bannayuganda bamutunulidde kutwala ntebe ya ggwanga. Sebo omukulu ayagala sina kukola kufuna Attorney General. In the chambers of the Attorney General. Kukola mu chamber. So naye enkola newakubadde yakujeregerera ibadde bayisaawo. Neffe twadde tukakasa nti bo bakkiriza nti omukulu yasomye achievement gyafunye nene nnyo era inspiring abaana bangi nalabyeko naye yapostinzeeko ku Facebook ye ani Bobby Wine ne Quex ng'alaga nti National Council of Higher Education yakonfirminze nti yasoma bangi baadde bagezaako kuba ebituli era nalabye n'omu ku balyolyomi awo abadde akubanya amawulire ekibiina kya Nuupu awo ng'awoza simanyi omukulu degree yafunye street naye simanyi if the high council of National Council of Higher Education evaayo neekonfirminga gwani n'ekirala awo wegini wenjagala tudde kankuweyo kantu kamukokka by the way n'ekirala ndi happy eri Cavendish University kubanga yafunye akalango kabwerere yafunye akalango kabwerere okuba ng'essomero lisomesezza omu ku bantu abasinga okuba abaamaanyi mu ggwanga ngenda kulaba abaana bangi bagenda ku applyinga omusomero eryo okitegedde international n'egulire yalifunye paka kwa ligezira so Cavendish ye upstart and politician graduate in at Cavendish University manya akalango ako akali kwa ligezira Cavendish yafunye akalango akasente nyingi zebadde sobola ku affordinga so ndowooza baafunyemu nnyo era be balikola omulimu gw'okusomesa omukulembeze we mbadde njagala okugamba nti kinina kye njagala okubuuza abagamba nti Bobby Wine teyasomye yaguze degree ku street era batwala misango mu kkooti Let's just be logical. Is there anyone alina business worth a university level asobola okurisikinga venture yeeyo in awarding fake papers olw'omuntu omu ng'ate wa opposition ku government kati ng'okimanyi bulungi nti after awarding that person there will be questions asked can someone venture in such a business ng'ayagala agisuule nga certificate yo esobola okuggibwako Ministry of Education oba National Council of Education n'ekuggyako accreditation zizo zonna ezo university galewo ng'otunda empapula can you risk it on Bobby Wine omuntu gw'omanyi nti buli omu agenda questioninga gwe magezi ky'olaba kibakisoboka mu bintu byonna byogedde ky'osembezaayo ekyokugamba moreover Bobby Wine an opposition leader gavumenti gwetunuulidde nga talina kalungi kemwagaliza can you risk your business worth a university to award a fake paper to such a person nze ndowooza Cavendish ya taking even risk okumukkiriza n'okumalirawo okumukkiriza okujja okusomerawo kubanga bwe yaapulayingira okutandika okusomera ku Cavendish already yali amaze okutaninga into a politician ow'amaanyi era ng'avuganya ku ntebe ey'amaanyi y'eggwanga kyendowooza baakitwala ne baguuma buli mbeera yonna ne basirika nonono amawulire gabadde omulujjudde era ng'abantu bonna bakimanyi asomera ku Cavendish tekibadde kyakyama so nze kyenkugabe bataking a risk naye ne bamanya nti by the time bamanamugirako emikono ajja kuba ali worth okubanga digulu yeye yogerwako ng'agifunye mu butuufu kubanga baamanya emiwaatu byonna n'ebizibu bano abali agene simu be basobola okuyitamu okubapiininga okusuula bizinensi yaabo era ky'ova olaba akugamba he had to graduate last year which he never did era bo bennyini kiva kubasomesa ne university abakyayitamu baagala kakasa twagala tukuwa digri nga tukakasa digri obadde worth okugifuna nti ne bwana agenda ku practice ku LDC to practice it baagala balabe nti mu practice omukulu ono abadde asoma
kireme bakubisaamu torch nti basomesa bichupuli kiri kyoyogeddeko nti institution eyamanyi kweyo level university esobola okugaba degree ku muntu yenna gwe balowooza nti tagifunye mu butuufu nti bw'amala okugifuna n'agiwanika questions will be closure of a university yes. taking away your license can you risk it on one person ekyokubiri mwami Kyagulanyi akugamba mu statement ye agamba nti abantu batuukirira National Council of Higher Education ne bagamba nti mwami Kyagulanyi tasoma degree agenda kufuna ya bwerere I'm very sure National Council of Higher Education yayita elimu government yeno under the guidance of Mukyala Janet Kataha Museveni mukyala omukulembeze w'eggwanga kyemmanyi bayita abakulembeze ba university yes ne babagamba bwe kubanga embeera yonna ekintu tekiri kire proper way right channels don't risk don't try it kitegedde ebyo byonna emisoso gyabaddewo olita kulimba so gwe ova otya erintu oli investigative journalist mbu otwala university mu kooti abo bajega era tubayina bangi benkugamba bali olyomi ebigendererwa byabwe kyekiri kyenkugambye mu kusooka nga nkulambulira ensonga eno ebigendererwa by'abaana abali against degree ya mwami Kyagulanyi biri ki is to make him fail kulaba nga afeiringa buli kimu. Ajja kugamba what reward does the university get nga Bobi Wine afunye degree kale akalango bakafunye senga abadde oba king oba prince baniga muna university banajiwe ttaka negejja Kyagulanyi nga amaze okusasula tuition we what other value university kigenda omufunamu okutuuka ku level nti emufojingire degree besides ngojeeko ekyo anyway university zonna oba learning centers zonna credibility yesoka omuntu gwe tufulumiza with a certain qualification ajijamu asobola ji practicinga mu bantu ne bagiraba nti ajifitinga mu so ndowooza batunuulira nnyaawo ate Cavendish nga bw'ogiraba si foundation yayo si ya nkola ya Uganda San International University tegedde so tosobola kuŋŋamba engulirira ya Uganda bino ebyaffe byetukola si bye biriwo naye era n'omuntu abadde ajjala aba speech za Bobi Wine ngaawa references baani baanibo kikulaga nti ye muntu ali polished mu mateeka nti quotes ezo zonna zajjakola mu speech ze ziraga omuntu alina kyasoma singa aliyagala degree yakugulirira it wouldn't take him 8 years why would he spend 8 years ngaayagala kugulirira oba ntegera kyenkugamba kozi waliwo ebiseera ebyali ebizibu ennyo ng'abantu bagamba tasobola tukulembera just alina ka diploma mu MDD wezanga yandigenze n'asomera n'ebweru n'agamba abadde ku online who will verify that thank you but he said yaligenze ebweru let me do it here nti where your questions will be asked and can be accessed thank you kuba omuntu wajja n'agamba nafunye degree mugundi egundi university Michigan bangi wano many people will tell us that bangi wano batugambye we don't have any way we'll prove oba kitegeera tetulina access to database yezo universities tulabe nti kituufu ono yasomerawo naye wano Cavendish ng'abantu bamulaba okuva ku makya n'agivuga n'ayingira essomero ate yabadde straight forward nabeeko ne kavidiyo waliwo ke baakwata ne bata nga agamba abaana mba joyini nze mukadde asinga wano mulokkiraasi wakalabye some clip or some ate waliwo abantu abamwetolodde abamuwaako obujulizi abamu nga ba students within the university abalanga babadde bamuyambako kulaba kubanga already abamu babadde bapracticinga this gundi law nga they are law practitioners nga babadde bamuyamba era nga biragibwa ensi yonna ng'ebiraba so ebintu ebyo tebibadde byakukweka wabula bibadde mu misana ttukunga ensi yonna ekola ki eraba anyway we wish them well but all we can say congs Mr. President era olaze ekifaananyi nti omuntu can transform Bobi Wine ono alaze obulamu nti ne waba tafuuse pulezidenti wa ggwanga lino n'otunuulira butunuulizi Bobi Wine gwe oba ogamba nti talina magezi gasoma ekyo sooka weebuuze yabeera atya n'amagezi okuba omubanda n'akuba embaga erubaga weebuuze yaba atya n'amagezi at a very young age myaka 27 ndowooza yali amaze ozimba kalina kati oyo gw'ogamba talina magezi gafuna lo
at every stage jabademu he has inspired generations. Hey, like at every stage jabademu musajja yagendo weze miaka asatu nakali miaka asatu bayinzo kutuma akasisira nikakubula from way back anga chali muvubuka bebisera bagabira ti yanywe njaga ya inspiringa nafuna munne nagera into marriage na inspiringa up to now it is still standing bandu ba wasiza wana bebiti wabasibya matayi ngo ufumbo tebuli wo lwalero Bobi Wine eyo marriage a graduate nzeyo yakuza oli myaka emeka some years 10 plus no obo kitegeera ekya kikulaze mu music buli omwe bagamba nti omuyimbi abamuyaye abamudonga anywanjaga yekulakulanyizaayo na engeri gyakuzizaamu abaana na like where would you get the guts of government taina magezi ekyo ndowooza byebimu ku bintu ebiraga omuntu omugezi pini zonna zebamukubamu Noza, odi zona zidifainze. Maybe umuntu waberanga. Mu current generation jetulimu, ebintu ebikusuka kongo bikwasa Illuminati. Alina amaanyi agenja wolo. But kongzi. Bana atera kugamba wanyanja. Kongzi, principle, tuli basanyufu olw'okubeera nti ekifaananyi ky'olaze. It is really inspirational. Congratulations mwami Kyagulanyi nange okuva wano ku the final channel. Faruku Ali nkuyoza ayoza olw'okutuuka kwogwo omutendera okusoma n'okwewaayo. Si lutalo lwa kuzanya naddala ku myaka emikulu. Kwa achievinga ekintu ekinene ku myaka emikulu naddala okusoma. Ate ndowooza ku level Bobi Wine kwali with the money he gets now oba he has been having. It is easy for someone to concentrate na asoma. Bakufe No, kati sinzira ebikwetolodde. Mwami Kyagulanyi ebiseera bye ebyokusoma ebibadde bizibu nnyo nti abadde ayina challenges nnyingi ku position gy'abadde aliko n'ebyayagala okwakwa yalinga. So obudde bwe bungi bugenze mu bintu ebirala. Naye ng'ayina emirimu mingi egy'okukola. Ayina n'advantages nnyingi nnyo mu kosi wa Kalubongo yawaali ono kanso wani ono kati. Ebyo byonna byogedde bituufu basego nabonabaddewo there is you as a person he has, how do you concentrate but he has shown bibiri byetugambye nti omuntu akubye embaga ku myaka egyo azimbye kalina ku myaka egyo kikulaga nti he can concentrate once he decides to do something because he has proved ne MDD gye bagirega yagisoma n'agipracticinga era n'aba one of the top actors mu Uganda employinga n'abantu okitegeera so kitegeeza if you want something He has a strong brain to achieve what he wants. Never give up. Anyway, katugende maso. Era tukyali ku mwami Kyagulanyi. Tukyamuliko. Ku mande noza je tumaliza na yene ensonga. Obudde ndanso bula abange sawa yonna. Ku mande waliyo press conference. Ku headquarter. Yes, mwami Kyagulanyi n'alaga nti waliwo abantu abekwese mu Bwakabaka. Nga bagezaako okulaga nti NUP oba obukulembeze bwe NUP tebukkiriziganya na Kabaka oba Mmengo baagala oteekawo omuwaatwa ne Buganda. N'agamba tamanyi lwaki ke kali akantu ke nasoose nkugamba what's good for the goose is also good for the gander okakozesa mu kusala emisango nti use equity mukusala emisango nawe ekizampo n'agamba wano waliwo abantu abakunamira obuganda kisa kya sitaani bwe yakiyise n'akunama teri yamuvunaana musango nti okunama okwo akukoze on behalf of president Museveni ekibiina kyalimu tulina Frank Gashumba yayisa mukatikkiro eggaali teri yamuvunaana musango mbu okumuyisaamu eggaali akikoze on behalf of oba Piero yoba NRM tulina abantu presidential advisor point of correction by then yali mu FDC Gashumba yali mu FDC okay whatever je yali mu yonna neteri ya mugamba nti no akikoze on behalf tulina tamale azayisa mu gali teri yali amuvunanye nti akikoze on behalf of state example ze bawa nze sirine example ze mpa nayogera we bintu bingi ne statements president ze yakola ezenjawulo ensonga ezo nga bagezaako okulaga nti NUP erina enjawukana zaayo oba bateekawo olwa bayitabitakyo lwatika oluwonko wakati wa NUP oba obukulembeze bwa NUP ne Buganda olw'abayigizi baayo abamu weesanga ababeera ku mutimbagano ne bagukosa obubi wabula ne bateeka nti noekyo kyekifaananyi kyekibiina ensonga eyo nyinza gikubamu otya tokifaluka ali
Kusinzira kukatambi Bobi Wine ako ketukubye. Mm. Nga agamba bano babikoze bebasinze no bikola sinze kyagulanyi. Mm. Mm. Kakasinze ndowoza. Mm. Ekiseera kyali kituufu mami kyagulanyi okuvaayo okutangaza ku nsi oba neggwanga kusinzira ebintu ebyali bigenda mu maaso n'ebyali byogeddwa. Mm. Waliwo ebigambo ebingi ebyali byogeddwa nga bipiininga mami kyagulanyi ng'omuntu. Mm. Era nga bamwogerako nga bwali omusosoze basooka kumwogerako nga musosoze w'amawanga. Mm. Ne baddamu ne bagamba jjukira waliwo ekintu ekyabadde kijja kitambula kigamba NUP kibiina kya Central. Kibiina kya Baganda. Kya Buganda. Mm. Naye bw'ogamba nti ekitiibwa ekibiina kya Buganda. Mm. Ate nga abantu abasinga okwagala okukuba ate nga nabo bazzukulu bannambi. Kati mwami Kyagulanyi yalina ensonga nnyingi lwaki olina okutangaza ensi n'eggwanga abantu bategere standi ye. N'ebyo ebyali bimaze okuba nga bimwogerwako n'ebirala ebyali bisuubirwa okuba nga bimwogerako in the future. Mm. Waliwo ekigambo ekigamba nti webbanga oba otamuwemukira. Mm. Akulemye okwebaka? Akulemye otulo? Webbanga otamuwemukira tewebikka. Ndi musajja mugandise. Olumu olina engeri gyemalayo engero ze ne zinnyumira. Ne ngambo baka tuwegase ne Tracy. Oba Tracy engero ye. Webbanga otamuwemukira tewebikka. Tewebikka. Era osobola okugamba webbanga otamuwemukira? Tewebaka. Ate ono nebakootya nga tewebisi. Abantu bebakira ddala. Nga tewebisi. Omanyi Tracy. Tracy engero ze anyumya za lunyala. Amba Tracy. Omuntu wagamba nti webbanga otamuwemukira. Tewebikka. Sikya kimu ng'owebbanga otamuwemukira tewebaka. Osobola okwebaka nga tewebisi. Edda ssebo. Kakati ensonga eyo zanero ebintu bingi bizze bitambula. Byatambulira ddala n'okuva dda. Mwami owekitiibwa Katikkiro. Sisobola kuva ku nsonga eno nga simukoonyeeko ye ng'omuntu. Kubanga yakulira obukulembeze bw'emmengo wabweru mu bantu. Era institution y'emmengo n'emirimu egikolebwayo yagiri ku ntikko. Era society komwogedde kamwogere. Era society emwetise nnyo era abamu bakoze ne story nga bagamba Katikkiro Mayiga kikyowalanya Kyagulanyi. Ng'ozze ne ku kiri ensonga eri eyo gamba nti omuntu ayagala kwefuula Kabaka batwala ekifaananyi kye ku mikolo. Ensonga eyo oba ogijjukira. Era abakugu abamu aboogerera emikolo baavaayo ne batulaga nti okutwala ekifaananyi kya Kabaka maapu ya Buganda n'ekya Nnaabagereka si kalombolombo ka buwangwa. Nkola mmengo gye yagunjawo okufuna ssente. Si nti nno kya buwangwa. So awo wonna ng'era abantu bagamba Katikkiro alabika alina akakuku ku Kyagulanyi. Nze nno kansooke ku kino ekisembyeyo nakyo nkittaanye. Mengo okutondawo avenue zijja mu ssente. Sisuubira nti kyalibadde kibi. Era si kibi era kubanga gavumenti y'emmengo yali gavumenti jukira bulungi nti regioni zino zaali ziyina amaanyi. Kabaka n'akugamba nti aba twatuddiza obuyinza bebagamba tebatuwa bwe batuddiza obwakabaka tebatuddiza buyinza. Kitegeeza nga tena we just kitegeeza sources za mmengo okukola emirimu ziri limited. Era n'ojjukira kujjukira nti mmengo yatuuka ng'ebanja central government ku bizimbe byayo n'ebirala byali badde ejjamu ssente. Rent nga gavumenti tesasula. Tesasula. Kakati mmengo eyagala okukola services eri bannansi abantu baayo basaabuja ekisibaayo n'ebeera ng'eri awo ng'erina kusabiriza ate mu central government. Naye ndowooza central government yakikola ekigenderedde. Omukulembeze yenna bw'ajja mu buyinza anoonya avenues asobola okuteekawo basobole okuggyamu ssente naddala bwe babanga basabujekiti bazikkiriza era bazigoberera. Kubanga abantu ekyo ekintu bakiwero kaminga olw'ensonga baali balowooza nti it's like kind of contribution nga kuŋŋaanya tafaali. No si tafaali nga batwala amakula embuga. Nti bino byonna byakwesiimira nga kyaki weeteekawo okuwaayo ekimu eky'ekkumi kuba tebyakijja kukusa kampaka tewali akikaka weesalirawo ngamba soka ove ku bano bannaffe abagamba nti n'ezosigaza mu nsawo zireeta ozitekemu oba otambula otambule genda otunde ettaka oleete tusente tuzisabire bino ebirala
byali byakweyagalira kuwaayo kirabo mu kyaki obeera n'akawumbi n'ogyako ebbiri n'ogamba kampa eyo zino newawakikyaki bagiwaako katono so ekyo njagala kukittaanya mu mbeera bweti si kiraba mu buzibu kubanga waliwo ekiraga nti proudness of being part of this institution oba culture so tukyenyumirizaamu olweyo embeera pride for a source of belonging belonging so sikiraba mu buzibu naddala bwe kiba kubanga tekikolebwa mu gundi ndala mu cultures ndala yes kikolebwa wano mu Buganda era omuntu baba agenda kuwasa omukyala nga munyarwanda tatwalayo so ekyo sikiraba mu buzibu naye tatwalayo seka tebabimusaba waliwo abanyarwanda abaganda tubalina bangi mbadde akati abanyarwanda abaganda bafuuka baganda kubanga era mbanyarwanda abaganda abanyarwanda abaddala balina ebyambalo byabwe ku mikolo gyabwe era obiraba kati abaganda bafuuka abawano era bambala gomesi nakina makanzu so era waliwo n'ekintu ekirala ekitembeeta zanedo nakyo kankikkaatirize bannayuganda naddala bazzukulu bannambi temugwa mu trap eno trap eno ebungeesebwa abantu abaagala okusaanya obwakabaka bwa Buganda n'abataagaliza Buganda eno okusigala nga y'amaanyi wabula n'abo abaagala okukyaya ekibiina kya Nuupu n'obukulembeze bwa maamu ekyagulanyi eri abantu batandika okubanga bulina conflict ne Buganda bali mu kugamba ebigambo bino nti ffe tugenda kuddamu kutwala bifaananyi bya Kabaka ku mikolo kuba si kya buwangwa naye kino njagala nakyo kikkaatiriza okitegeere Kabaka adibya ennono n'aleeta empya kitegedde ebitaaliwo edda bingi ebyaliwo kati nga tebikyakola ate waliwo bingi ebyaliwo ebitaaliwo edda nga kati weebiri omulangira teyakuliranga mu lubiri edda teyakuliranga mu lubiri omulangira alindiridde Nnamulondo teyakuliranga mu lubiri ne kati ogundi tali mu lubiri simanyi gyali kubanda abajja mu mmotoka ye naye yekka omuntu abeera waba abeera mu lubiri yandikale kiri oke ekyo katukiveeko naye nkubuulidde Kabaka era ne luliba yali ayogera yakugamba Kabaka wa ddembe okudibya ennono n'ateekawo empya n'aleeta empya tuleke okitegedde sebo omwana omunyalo omwana omunyalo so ku bintu bino byonna ebikolebwa ekintu kisobola okuba nga tekyaliwo dda naye nga kyakakasibwa kati mu luyo olulangira oluliwo kijja kukola era abantu ne bakyembula esinga nekikola ki nekitambula naye ate tewali gubakikaka nti kya buwaze kubanga abantu bangi balina obufumbo nga tebagenze na mmengo olwaleeta certificate c tuli wamuzza nero so abaagala okubuŋŋeesa ekigambo ekyo nti aa ffe at least tuva ku bwakabaka nitusigaza mwami Kyagulanyi nabo balabe abo balabe basooka aba Buganda ne mwami Kyagulanyi ng'omuntu kubanga mwami Kyagulanyi nga tannaba kuba munnayuganda mwami Kyagulanyi musajja muganda kuba n'ekisookera ddala n'ebifaananyi tebabigula ku Nuupu okitegedde babigula eyo maduuka gye babikubira kuba kisuubira nti mwami Kyagulanyi ayinayo ebifaananyi bye yagamba nti bino byambaga okitegedde balabe baki balabe ba mwami Kyagulanyi ng'omuntu ne Nuupu ng'ekibiina oba institution eyo so ababungeesa ekintu ekyo bakitandika mbadde nzijja nkiraba nga kitambula ku mitimbagano kyabulabe nnyo kibi kubanga bino mwami Kyagulanyi byabadde ayagala okuggyawo ovuleeti n'agamba lwaki nkirese bwentyo n'agamba enkolagana yange ne Ssaabasajja Kabaka nungi ddala era ababadde beeraliikiridde olweyo ensonga njagala bategeeza wenyimiridde ne Ssaabasajja Kabaka ku nkolagana yange ate si yakatandika mu byabufuzi ebadde webaka okubeddanga buli muntu yeeyita nayo nibiki nayo nibiki mwami Kyagulanyi yalondawo omubanda wa Kabaka waliwo amannya mangi nnyo gasobola okugamba the lion of Bugundi the wat of DC era the east africa nibiki naye yalondawo n'agamba omubanda wa Kabaka waba yasobola okuba omubanda ng'akyali muyimbi oli n'enviiri zisingeza nere emirundi 13 lwaki olowooza kati ng'azisaze nako
ngaze ne mbyo bufuzi atate kawenja okana atale kan kubulireko ne kirala abera babi justi ne kabaka nakulaga ne kabaka nakulaga nti mwami chagula nyiche cha preachinga achi tutte era chibirivin wauli abo yagama njagala genda kayo mugeto wacho omuntu eyali luli nga talina kyeyeta agawadde mubanda ensi yamuleka yali ayagala nnyo kabaka we kyokka ate kati we yeetaaga home ground support n'ogamba nti ataddewo oluwonko awo bamukuusa oba olimba Ssaabasajja Kabaka bwe yalowooza nti generation eno yeetaaga nnyo okumanya ebifa ku Bwakabaka okumanya obuwangwa n'ennono yaddira n'agamba egundi omulembe guno ngukwasizza abavubuka naye njagala kubuulira n'ekirala abantu oba kye batamanyi oba abamu nga bakimanyi ebiseera mwami Kyagulanyi bwe yakulira generation yeeyo ne bakamiliyoni ne babebe n'abalala baparoti baani bayina ebintu bye baayimbanga naye olredi mwami Kyagulanyi yamaze okuinspiringa abavubuka abaali bamugoberera n'abalaga nti ye mu bulaasi bwe mubanda wa Kabaka mu bulaasi bwe ng'ayimba oluyimba lwa Kabaka mu kanzu mu bulaasi njagala ombuulire omulaasi gwe wali omanya ebiseera ebyo wamulaba ng'ayambaddeko ku abalaasi b'ebiseera ebyo baagambanga bayambalanga mpale nga ziyite eno wansi n'obujuda naye ono n'akugamba mubanda wa Kabaka akyuka ddi okufuuka omulabe wa Kabaka mwami Kyagulanyi yainspiringa abavubuka okwangala okwongera okwagala obwakabaka through message yayisa mu luyimba olwo kigoera kulaga nti enkolagana ye n'obwakabaka tebuusibwabuusibwa ebe baddewo era yagitondawo emabegako twakamala okuba n'emipiira gy'ebika gyali gyabika emuteesa wano ku kisawe kya wankulukuku ekifaananyi mwami Kyagulanyi bamukubanga Kabaka atudde bwati nga Simairo Kabaka gyamuwadde oyinza n'okugamba eri muganda wange yagamba nti enkuba ali enaatera okutonnya wagiraba Simairo eyo ye namugongo sokove ku nkuba ye namugongo naye ngamba Simairo Kabaka gye yamuwa weyo Kabaka yatudde bwati mukatebe nga olwonefaanyi okujjako eno embeereze ku mutimbagano kuno fenna tukuze tumanyi Kabaka asinga kwagala Bobi Wine muba banda be era oli kwe kufuuka omubanda wa Kabaka era enkuuka zonna ezize zibaayo enkuuka ne gye yasimbayo okuyimba yayimba ne Kabaka n'amwenya njijjukidde eyo kati omuntu waatyo lwaki onsoomooza ogamba otya nedda abantu abamu justi babi balabika balina busajja ati kyenkugambye wali abaagala okukulyetingawo gap eri gye yakugambye nti oluwonko wakati waffe neki nemmengo olwa interest zaabwe ng'abaki oli bamugamba nti obbye ssente z'abantu ate we byatandika oli bamugamba ng'abbye ssente z'abantu ng'agamba nze ni musajja wa Kabaka ovumye Kabaka ovumye nze ni musajja wa Kabaka nze ndi wa kitiibwa ovumye Kabaka mweyateekateeka omuteeketeeke olira abantu bakola ebintu nga beerimbika mu institution oli nagamba nze nedda bagamba obbye ssente z'abantu oba ogina kyokoze nze ni musajja mukatuliki gyebyava nga bali defense gye balina kwekeka mukongo gwa Kabaka oli tebamugamba bamugamba nti kino kyokoze kibi fo kyokujja nannyonnyola nti banna kino kisaakikola mu bubi kikoze mu mateeka kiwe kine bwe kiti twayise etteeka ne tugamba twegabire ssente z'abannansi ate otekawo se kikuba anoonye emikono ate gwe agamba nti kyali mu mateeka ate nogamba temusayininga nandirowooza kyandibadde kyangu nnyo musayininge tujje mangu tupulumuje mutukakase etteeka lye mwakolaki lye mwazifuniramu so mu mbeera eyo zanero mwami Kyagulanyi n'ateekawo n'embeera n'akugamba si Kabaka yekka kubanga Kabaka takulembera yekka waliona abakulembeza abala nga bajjajjaffe ab'ebika n'agamba bajjajjaffe ab'ebika nabo tulina enkolagana ennungi naye n'agamba naye mwabeera mulimu empulunguse si bonna ayagala okwongera okuggula oluggi bannansi bategeere nti olutalo lwe tulimu mulimu n'abaffe bennyini abatulwana tuliwamu nti newakubadde mulimu abalungi ne mulimu n'abaffe abakola ki abatulwana nga beeyambisa erinnya ly'owa Ssaabasajja Kabaka oba institution y'obwakabaka oba ya Buganda so ebyo yali alina okujja abijjeyo oli omuntu omusajja kye yagamba ebikenneesa bannansi emmeeme ebikolaki ebikenneesa bannansi emmeeme kitegeeza ki ekyo nze ng'omuganda
kinyinyonyole sebo ememe ali kusindukirideko ee ngogenda okusesema kibayitoke nense meme waluwo musajja ayo kozese ekigambo ekyo simanyi obadde to following amato mumanyi simumanyi weye waffe buddu Uganda lwe Masaka lwaluleka weye waffe buddu na yewe so omalizo tya kunsonge yo ekigambo kyenjagala okuwa bulabuzza nero osuse nnyo tukuba abe Masaka buli bwoyogera ku bantu ngo wali falingako lw'emize gyabwe ogamba obe Masaka ekintu ekyo njagala okuva n'olwaliro okikomye ogambe gundi lwaki nkugambe ekigambo ekyo police n'ebitongole bikuuma ddembe byalabanga abantu basusse okwerimbika mwe Masaka mu institutioni zaabyo olinga akuba omuntu essasi ng'agamba polisi yakoze ki omuntu avunaanibwe nga ye omuntu exactly polisi neegamba abakuuma ddembe buli muntu anaakola omusango ng'agukoze nga ye omuntu ne bwana aba alimbya ambalo bya polisi ne bwana aba akutte emundu ne bwe tuba twamugambye nti genda okole omulimu ogwo n'ava ku biragiro byaffe n'akola ebitali bituufu ajja kuvunaanibwa ye ng'omuntu bana abe Masaka mu nsonyiwe otegedde kati abantu abo benjagala okubuulira bonna b'olaba bakola ebikolero nga bava buddu abantu abo tebakiikirira ndowooza ya bannabuddu beekiikirira bo ng'abantu ebikola byabwe ng'abaki ekintu ekyo mbadde nakuwulira luli ng'olina b'onyumya nabo naye ng'oddira simanyi abo ab'ebuddu sima bannamasaka sebo totukyoboola ate waliwo omusajja eyawuta wota meroni sebo totukyoboola tulina ettaffaali tulina ettaffaali lye tutadde ddene ku ggwanga lino Uganda otegedde sebo tuli ba stakeholders b'amaanyi wagamba nti abeekyaggwe nandimumaze emize gyammwe naye omusajja yawuta supu wa bannansi sokola omusajja yawuta supu wa bannansi ava wammwe omusajja nawuta wotameroni ya bannansi wotameroni yazeemu n'afuna ssente ava wammwe yali ayagala nabakiikirira omusajja omusajja n'agamba nti abe Masaka bamugambye nupu tebuukaleera okumanya abantu balina bakiikirira birowoozo byabwe era gw'ogamba yawuuta supu yawuuta wootameroni bwe yesimba abantu bamugamba nedda empisa z'oyina sizaffe z'abannabuddu ne bamugamba empisa z'oyina sizaabannabuddu tosobola kuba mukulembeze waffe abe Masaka temuwuuta wootameroni ebintu birina gye bibeera si bya public musajja omukulu n'ovayo n'otandika ebirevu nebigirako ebinyeebwa yawoota woota meroni gy'abannansi so kukatambi njagala kutegeeza abantu abakola emize egitali gya bugunjufu tebakiikirira bendobendo ly'ebuddu beekiikirira bonga abantu nno munnaaye kankubulire bayiza aba abe Masaka mu nsonyiwe aba ebuddu mu nsonyiwe kyava kuba n'abasajja bamwe abaatugambanga nti abe Masaka baagambye tabuuka lwera abe Masaka baagambye twagenda fembi tewakiprovinga era okuva olunaku olwo nogamba tolikiddira naye ennaku zino ngenda okulaba intervyu gy'okola ng'oli falinga ate bannamasaka nenga omusajja ono tetwali naye teyabiraba mubutuumu bannamasaka mu nsonyi wannabuddu naye ekitundu kyamwe kivuddemu nnyo abantu abatulumya emitwe kakati kuba ne bano bennyini betuliko era bavuve eyo kati anti kyenkugambye kisa kyagundi abantu beekiikirira abasajja beerisimagomba balina gye bava eyo naye omanyiza omuntu bwakola ekintu ekyakabisoka nembuuza weebuddu so kakati nga tukonkuludinga ku nsonga ya mwami Kyagulanyi mwami Kyagulanyi buli ayagala bayita okwesimuliza ettoomi okwerimbika omanyi kye bayita okwesimuliza ettoomi wotambulayo mu bisoto n'ojja n'olaba omulandira gw'omuti n'otekakonolaba ewali essubi akalabika obulungi ewalungi ewayonjo n'ogira bw'oti kati buli ayagala okwesimuuliza ettoomi ng'anoonya waafuna ekintu kyonna ekirungi ayagala kwesimuuliza ku mwami Kyagulanyi kubanga yayina abamu ge bayita amasannyalaze oba abantu gwe basizzaamu obwesige olumosi bannayuganda bonna kakati buli muntu anoonya waakuba akayinja obanga ayagala gavumenti emulengera oba abaiko bamuyita ayagala kwogera ku mwami Kyagulanyi naye tubakakasa ebintu ebyo tebijja bayamba musigale ku issues omuntu mwogereko ku issues tumalirize blackmailing kale tumalirize n'ensonga ze Canada nsi nnungi ebudamiza bannaffe bangi first world country ebudamiza bannaffe bangi
bakalamu bakaye babini mikwano jaffe bawiri ya mu ban bayitirivu banakato bakwano wafe banji nyo wa Maria mbona bali eyo Canada nafe twagala genda yoko tulabe tuje tubabulire wafanana nafe twali twagala okugenda okuchala ke Canada e na ye twabulu sente zigula zi ticket zigula zi ticket yezigende Canada ozimanyi yenga ne sente zinaba wabadde wo muze ndoozi mabigakawo government nechizula ba fifi ba faida mpulira bali eyo government nezula ndi bana Uganda Canada ba welcomeze banji ni wafuruma yo bojukira list ya furuma Calvin Kanja je yagamba anti yajiwandika nitujiwakanya na yenge iraga anti ba wandiki da bantu bonawa bafunya obudda mu Canada anti ba kudizibwa wano kye kitufu list eyo eizo okubata yatuka formale na ye enaku zino buli asabe mpapula za Canada okuzifuna lumberwe nyini si kyangu tubatu byanga tulaba katambi ke Canada nga NRM oba ambasada atadde mu emijozi gya yero ali kuvuganya n'abanupu nga agamba nti mu Uganda wali eddembe lingi yani bagamba nti balese yakakodyo buli zino zi conversion za ndi nupu ze badetegeka deti kweziteka kwenyini nga ne bano bafuna abantu oba bannayuganda basi bannayuganda okusinziira abamu bwe bagamba baba ambaza engoye za yero nga balumba bano nga babisanya wakalabyeko wakansindikidde so kunyonyole ku nsonga eyo tumalirize nayo sinagitegeera bulungi naye abali e Canada musobola okutujja kukiyisaamu omukyalo ono gwebayita Joy Ruth Acheng omukyalo ono yakiikirira district gyebayita Kole eri mambuka ge Uganda yali woman representative okuva mu 2011 mpaka 2016 era 2016 bwe yaggwaako tebaddamu mulonda abantu beeyo mwami Museveni n'amulonda nga kuba minisita bwe yamulonda kuba minisita parliamentary appointments committee appointments committee bagaana okumuyisaamu mu vetting yagwa vetting ne bagaana omuyisaamu n'abeera awo katebe era mwami Museveni ng'enkola ye akwata abantu babagudde n'abawa ebifo bwe muba ba RDC bwe muba bagundi bano abagundi bambasada ba presidential advisor n'abalala era obiraba ne mu Uganda obiraba bangi bagwa n'abawa ba presidential advisor n'obwagundi kakati omukyalo ono ye High Commissioner wa Uganda Canada bamuyita Joy Ruth Acheng na ye of late tubadde tulaba embeera oba ebiseera bino ebibadde bitambula tubadde tulaba nnyo ndoza Canada yekutta kati mu bannayuganda abatambula okugenda ndoza bayita okunoonya obubudamu abantu abagenda e Canada abasinze ebiseera bino naddala okuva 2011 oba 2022 abasinga babadde bagendayo ku nsonga za byabufuzi Politika asayiramu olw'ensonga eziri mu ggwanga abamu ng'obulamu bwabwe buli mu matigga abamu bakubiddwa nga bagenda okunoonya obujjanjabi abamu ne balowooza nti embeera tekyabaffe balinga kubanga bali kuddukadduka abamu mwe abo mwe muli bakisa kya kyuma kya Yesu mwe muli baganda baffe nga baakaye mwe muli babbiini abamu bagenze ensonga z'abantu n'abalala nga bagezaako okugyayo bwerufu n'abalala kakati ebintu ebyo biraba abamu emirimu nga giweddewo wano tebakyalina kiddako abamu benyigidde mu byobufuzi directi ebintu ne biggwaawo so ndowooza Canada y'emu ku nsi ezisinza okulaga obutali bumativu gavumenti ya Uganda bwezeetuusa ku bannansi naye nga bakozesa constitutional rights naddala mawanga agaakula ag'abazungu omuntu okuba n'eddembe lye okubaako ensonga z'atuuse ez'obutali bumativu kubikolebwa bali bakiwero kaminga kubanga bagoberera nnyo freedom of expression tubirabyeko okwembasize ez'enjawulo manga tubirabyeko mu America tubirabyeko South Africa tubirabyeko e Bungereza n'ewalala Canada eyingiza bannansi bangi era nga buli kibaawo bagezaako okulaga obutali bumativu bwabwe
ndowoza government netuka neulirange ina pressure kubanga sawa zino pressure government jeina eva munseza kulezega bovujirizi baba alaizi bayo bekolagana nabo mu bintu byenkula akulana ze sanctions etula bakati kakati bwezibanga okwekalakasa kwa amanyi munseza kuledda nga bannansi bo bagambe kyatujeyo tewali democracy tuli muduka duka buli agezako okogera ku government kumukuba kumusiba obo kumutulugunya mungeri yonna ebyo babitunula mu report sezo bazitunula mu kubanga bosses zaabwe wussa kati government akakodyo nayo kefu atandise kekano ko baddo yogerako nti buli wana abaawo abantu abagezaako kulaga obutali bumativu nga bano banayo bavaye bagamba nedda bino bakola si bituufu bano beerimbika ensonga zaabwe endala nnyo size ziri ziba claiming eziriwo era mukatambi kano omukyalo ono alabikibwa kubanga baamubuuziza tunnyonnyole ku nsonga ya kireewo ey'okuba nti yasibiddwa oba yakwatibbwa oba yabudde abducted n'agamba no abo bewamba and most of them abali wano bewamba nga banoonya political asylum bannansi abasinga wano abava mu ggwanga Uganda mwewamba musobola okufuna political asylum mujje wano naye nga bwe nkunnyonnyodde bannayuganda abasinga babaddewo wano ne faces z'abantu abagenze Canada abamu bazimanyi nga bagenze lwabu lwa mbeera yadduka dduka kakati bano bannaffe ba ambassadors bavudde ku mulimu gw'okuwa services bannayuganda bonna in general without embeera yonna ey'okwawula mu bibiina by'obufuzi ambassador asavinga nga civil servant nga olaba omupolisi public office nga olaba omupolisi oba owamagye oba omusawo ndi wobera ambassador wa Uganda oba olaba tawunikira kabonna bayina kubanga basavinga oba ambassador wa kibiina oba wagwanga wagwanga ba citizens zonna oba savinga equally nga tawo yawudde mu bibiina byabufuzi mbakola ki so long as they are your citizens or nationals yes kakati bannaffe bano abantu basinga ba public servant mu mulembe gwa mu 7 they are not serving nga bakulembeze ba bantu bonna bakijjawo ku mbeera kati basavinga mwami mu 7 as an individual okusobola yo okusigala mu buyinza be balowooza nti biri against him they try all means basobola omudifendinga yasigale mu buyinza era bw'obawulira era yonna omuntu aba proud nga ye ayambadde n'ekkala y'ekibiina ekiri mu buyinza kitegeeza aba yakyetegekedde kuba omukazi namulabye nga yenna ali mu yero si yekka ne bwe yabadde naye munne ne bamala ne baleetayo n'abalala abangi ennyo abano abamu abagamba nti abo banigeria bannaggana bambaza bambaza busaati kuweza namba era zanayo tufunye obuzibu bungi nnyo ne bambassadors kati wawulidde claim eriwo nti mugundi eri UAE embassy ya Uganda erimu byuma bya kasino tonnagiwulira nawuliddeko search era nga bagamba gundi jeno jeje odong ajje mu parliament yennyonnyoleko olw'ekikolwa ekyo tuvola bannayuganda bangi banoonya okuyambibwa kw'embassy zino eziri all over the world eza Uganda mweri naye nga tebasobola kufuna bukoki buyambi kubanga abaalikoze emirimu gy'obbayamba ate bo offices baazifuula za bintu birala baba ku mirimu gyabwe emirala giki gitayamba so enkuba ezze tumalirize mukulu era tumaliriza ku nsonga eno bannayuganda njagala mumanye embeera yonna eriwo ba public servants abasinga bonna bafuuka bakozi ba mwami Museveni oba bakozi ba regime eno tebakyasavinga munnayuganda nga bwe kyali badde kibi so buli omu yerwaneko mu ngeri gy'asobola okwerwanamu tusobole okufuna obwenkanya tutanyoleza ku nsonga eno ey'e Canada wetunagitegeera obeera gy'oli osobola okunkubira ku ssimu ne tusobola okuba nga tunnyonnyogalana ku nsonga eyo obadde ku Focus 360 enyongeza obajjukiza nti batuusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited Barriest Business mu ggwanga Uganda gwe wenna ali eyo ng'oyagala bya poloti oyagala nyumba oyagala ki enamba z'essimu ezo zikubeko nana mawfiwash gwayagala amannya ameeru amannya amalamu ebibuno nga temuvaamu musaayo olina obuzibu ng'obwo oli ekikajja amannyo ganyenyera nana
ye musawo gwenyinza okuzigirira akamwa kali fresh refresh musenyese obenga osobola okulaba ng'ovumula ekyo akawoowe eddekende kozesa nana namba y'essimu ogiraba gikubeko mugulire ku booluganda abakona emikwano bafune obulamu obulungi amiina Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa gwe alina ebizibu ebyenjawulo mukubireko Haji Yasini oyo obenga osobola okumanya ebisingawo nga akusomera ku dduwa obudde bwe butuddeko ngali twabagambye nti essaawa yonna omusana wedda gwakagulaga era ye ssaawa naye mwebale kubeera nga mutugobera ku between the lines okuba tooki mu nsonga we out.